kamawange sabalangira kayima yawumula ku mukolo guno naye atuuse mukama wange bwedda tukwanjulira baami bokka naye mu bakyala eyo eriyo Hajjati Hawa ng'ate wanjuya Hajji Musa Kasule wedda akola guno naguli yeetaladde nadde eri Hajjati Hawa mu bakyala waakiri sukkuluma ate tukulengere mu butuufu omulimu obwedda gw'oliko omunene nnyo ogw'ettendo kkiriza mukama wange nkwanjulire Hajji Ntambi dairekita wa Musafirina naye kwali ku mukolo guno akusobole ku salaamu ye nno bwe twazironda wa Sheikh Zubairi Kayongo mukama wange mwaleeta ennyo enju eno ate era nga yeevaamu chairman owa disitulikiti eno Ahmed Kayonde Ntambi kubanga ye chairman wa disitulikiti mu kaseera kano tumwawula na nnyumba ya mukadde waffe Alhaji Musa Kasule tunamaliza tunadda ku saidi ennene eyo mukadde kano ab'ennyumba ya Hajji Musa Kasule nga bakulembeddwa mukadde waffe Sheikh Kizza bange nti eri abayinza okusigala yadde nga banaafuna omukisa gwabwe naye ab'enju ebyo mukama wange boolagira basitukako bonna mulangira n'abalaba ab'ennyumba ya Alhaji Musa Kasule anaasigala n'aba yeggyemu enju eyo kasiro n'abanga w'oli era yasazeewo n'aga nti ebigambo bye bijja kwogerwa Hajji Lule yajja okubituusa insha allahu taala mukadde kano ssebo ssentebe wa disitulikiti ab'amatwale disitulikiti eno abaliwo n'olukiiko lwonna we luli mwe munaamanya entebe ez'ebbiri gwe munaabooleka mukadde waffe super supreme mufti ne chiamani wa hay'atu kibarul ulama n'abalala okulaba nti babalaba nti weebali kankayiseewo banga nti n'eddakiika ntandiko zigaba kuba ennyinako obuyinza akati gwe nkuba kulinako nga nze MC eddakiika zibeere ttaano insha allah mukadde waffe omugenyi omukulu jajjaffe Dr. Alhaji Kasim Nakibinge Kakungulu mukadde waffe His Eminence Supreme Mufti omugole waffe chairman wa Ayat Kibal Ulama Sheikh Lunanoba mukadde waffe Sheikh Muhammad Kizza Kasule member of parliament atwala ekifo kino DPC abaami n'abakyala assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu mukama wange embuga twala omukisa guno ku lwa disitulikiti eno ku lwa mukama wange disikad okukwaniriza mu kifo kino bwe twafuna amawulire okuva ewa mukadde waffe Sheikh Muhammad Kizza Kasule tukkiriza okubeera wano twesunako era twasitukiramu mangu ddala ne mukama wange disikad ne tugenda ewa mukama waffe Supreme Mufti ne tumutegeeza nti mukadde waffe akkiriza okubeerawo watugulawo omuzikiti n'ekitebe ky'obusiraamu mu kaseera ako mukama waffe yakkiriza era wano ssebo twala omukisa
okwebaza nnyo okukkiriza kwo okujja mu Wakiso. Wakiso eno y'emu ku disitulikiti ezisinga obunene mu nteekateeka y'obukulembeze bwaffe e Kibuli, ate era nga y'emu ku disitulikiti gye tumanyi obulungi nti yeesingamu abawagizi oba abakkiririza mu nkola yaffe ey'Ekibuli. N'olw'ensonga eyo twasanyuka nnyo nnyo olw'okuba nga wakkiriza n'ojja okubeerawo ku mukolo gwaffe guno omunene bwe guti. Mukama wange Mbuga, nze ali mu maaso go, nze mutabani w'omugenzi Alhaji Burhani Entambi, omusomesa era omuweereza w'Embuga. Maama azaala ye Hajjat Fatima Kasule, ndi muzzukulu wa Haji Musa Kasule Wandegeya. Kyonga nkimazze mukama wange, disitulikiti eno yatandikawo ng'ennaku z'omwezi 18 mwezi ogwokubiri omwaka 2018, era nga yatandikira mu kifo kino mwennyini wetuli wano wetwalayirira. Era Supreme Mufti yaliwo mu kiseera ekyo, ne tuvaawo nga tusimbye ejjinja okutandika okukulaakulanya ekifo kino. Twebaza Katonda, twafuna abantu bangi ab'enjawulo, naye nga olw'engeri emu oba endala nga tubeekengera, tugaa katugumiikirize tufune ekisingako obulungi. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala yakeesa obudde enkya nga abantu abazze wano nga si balala nga be bantu baffe abawanyana estate, era nga bakulembeddwa mukadde waffe Sheikh Muhammad Kizza Kasule. Enteeseganya zaatandika, era nze kennyini ku lwa disitulikiti ze nazikubiriza, ate Mujib Kasule ku lwa famire ya Sheikh Kizza nazikubiriza. Twakkiriziganya okukulaakulanya ekifo kino, okuteekawo omuzikiti, okuteekawo offices zaffe za disitulikiti. Mu kiseera kye kimu okuteekawo pulojekiti ezisobola kukulaakulanya ekifo kino, gamba ng'eddwaliro. Tubeebaza nnyo nti enteekateeka yonna gye twakkaanya nabo baagituukiriza. Wabaddewo okuteesa buli nsonga gye tuteekako, buli step nga tuteeseganya. N'olw'ensonga eyo neebaza abo ku lwawanyana estate abakulembeddwa Hajjat Ssanyu, Hajjat Hanifa, Mujibu ne bannaffe abalala bonna ababadde mu nteeseganya zino n'obukkakkamu. Ate era ku saidi yaffe mukama wange district card n'omumyuka we, abamyuka be Sheikh Birango, Sheikh Zubair Soweit Kayongo, Secretary General n'owawakufu, tubadde mu nteeseganya zino. Twebaza Mungu kuba nti enteeseganya zino zirina we zituuse. Ekyonga nkimaze mukama wange, ntwala omukisa guno mu ngeri ey'enjawulo okukutegeeza ti disikave ono Sheikh Kassim Ssengonzi ye disikave eyasooka era eyatukulemberamu nga tuva ku West Buganda, atukumyekumye bulungi
akoze omulimu munene nnyo okuyimirizaawo disitulikiti eno. Yatandika disitulikiti eno mu bugubi obw'ekitalo kubanga bannaffe baali tebaagala nnyo kuvaayo. Yayimukanga mu nkuŋŋaana ezitali zimu ne bamwanjula, naffe abaasigalanga wansi awo twabeeranga ku subhanallah, oba oli awo banaamwanjula oba oli awo tebamwanjule, naye alhamdulillah bamwanjulanga nga disikaadi bwewa kiso. Teyakoma ku ekyo, bwe yali bwe twatandika disitulikiti eno yatunula wala n'obwegendereza, yampita mu ddiiro lye n'angamba muto wange Ahmed, tugenda kutandika disitulikiti eno naye tuteekwa okubeerako ne bannaffe ab'enkizo mu ffe basobole otukwatirako. Twagende wa mukama waffe eyali chairman wa disitulikiti eno eyasooka, Haji Mahmud, Sheikh Mahmud Kayira Egangu, namusaba abeere chairman wa disitulikiti. Tumwebaza, tumunaffe yakkiriza era yakola omulimu munene kubanga ye yali byonna mu kaseera ako nga disitulikiti etandikawo. Yali omukubiriza w'enkiiko, ye yali omugagga waffe buli kimu, naye alhamdulillahi rabbil alamina omulimu ogwo yagutuukiriza bulungi. Ekyo nga nkimaze mukama wange, twebaza abantu bonna naddala abawanyana estate abakkiriza ne batizimba omuzikiti guno ne pulojekiti eziriko nga bali wamu ne bannaffe ababuziga tebakwatagana nabo ne babatulaga. Tubeebaza nnyo, tubeebaliza ddala. Twebaza bakama baffe His Eminence Supreme Mufti, y'omu ku bantu abakoze obutaweera okutusakira emikwano emirungi era nga ssebo tuyina emizikiti gye tuteekateeka okuggulawo ebiri naye nga bannannyini ttaka baayita mu ofiisi ya His Eminence n'abatukwasa. Ssebo tukwebaza, webale nnyo, webalire ddala. Ate era mu kiseera kye kimu mukama waffe oyo akafuna obuvunaanyizibwa mulimu omutongole yajja mu disitulikiti yaffe ne tugenda e Busawuli ne tuggulawo omuzikiti. Ekyo nno kyatuwa amaanyi okugenda maaso era ssebo tumwebaza n'obuwabuzi bwonna. Twebaza mukama waffe Sekuritale Jeno Kezaala Twaha, y'omu ku bantu abawaayo ekifo okuzimbako masijidi era bannaffe abaabuziga omuzikiti ogwo gunaatera okuggwa. Yatuyita nze ne disika ne tugenda ewuwe n'atukwasa obuvunaanyizibwa obw'ekifo ekyo ate era tutambulira wamu obuli ngeri yonna n'obuwabuzi bwe. Ssebo tukwebaza, tuwebale nnyo, webalira ddala. Okusoomooza okuliwo mu disitulikiti yaffe, kama wange Mbuga, disitulikiti eno twagisanga etaaguse taaguse era ne tugezaako okugikumaakuma. Twateekawo amatwali era nga disitulikiti eno erina amatwale 10. Magatwale ago mwe muli Mende Kalema. Nja kusaba abamatwale musituke na mulundi gumu. Amatwale agewa kiso musituke. Ah.
Mama tuwala avali wano. Jakuta andika ni... Mjakuwa salamu tuwali salamu. Kwa mkafe. Abonga mbambazi. Mjakusaba abi executive. Abali wo namwe misituke. Mutuwali salamu. Gidanja kuanjula kwa mtu omu. Ye mumyuka wange. Haji wudu. Tamisuza. Mutuwali salamu. Echonga nchimaze mtuule. Echonga nchimaze sebo kusomoza kutulina mdistrikti ya fe. Tuja kuhugira kukutono urufunda buhudi report bisinga mwebili. Na ye mkama wa fe disika adhono shekas msengonzi awamu abamyuka be. Kama wange sifina atambula. District ya fenene. Ya ina kamuto kakafu ya kamiofu. Kagwela omu accident. Na sigalira u. Na ye moto kawezaja. Tuwali tuloza. Tulibasari. Na ye tuwavira mwao. Situafu na atambula. Mbasawa. Mwavali wano. Na ne mpimo ali. Wana yukuluwa disikiti ya fe. Tukuleche tusobola sewa mkama wa fe. Supreme of the mkama wa fe mbuga. Tusajyo mkuru ono. Tufune ntambula. Mdisikiti eno kubanga. Eie kwezo zaatu wewa ya guli na mzemba. Kiyatuka wachiso. Cho chimaze. Kama wange. Bakama wange mkama wange mbuga. Disikiti eno. Tuino tusomoza wanuwenjo kusavira wichikuwa atako mwena. Gabu mfinyo mkisa na dala ba imam. Wichitundu chino. Mwe musatule sente zensaweye dini ili haba kuruba matuwali. Namu wabagaga ngamuma nyinti muva mwa chiso district. Mwete zaka tusoro kumala ebizibu vya fe. Habamu kufestuwa manira nyubi ndu vya kusabiriza. Na hiyo mje, mulete zaka, tusogolo okutwala district maso. Ngamalirize rigambo yangi. Kama wange sija kulema kwebaza familia yangi, ya Haji Musa Kasule, nzesina nyoba gaga balala, na ye emirimu jona mwembako wensikati de bebate kamu era n'omukolo guno bebata dem bana imbebaza ti alhamdulillahi rabbil alamina. Kama wange mbuga nga malirize bigambo byange mpera masogo kulwange nga muzukulu wa Haji Musa Kasule. Ntifabe wa chiso, ebanga litumala, nga tuli muntebe. Nga li nemusajja wu, shehe wu, disikazi, shehe kasi, msengonzi. Mkama wange, tujja kubeera bawulize. Era tujja kutunda mali ya busilamu. Kubange, chuse che tuwakulira mu. Je tuwakulira, tugatako bugasi, situtulako, ngengombo ya mkama wafe, Supreme Mufti, bwegamba. Sebo tukwebaza. Sinu noro kaa. Baganda baga anti ajita tajiwomia. Kuruwa familia ya Haji Musa Kasule. Fenga abazukuru. Kama wange tukwebaza. Kuruwa mkwano mungi. Gokuma. Kupuwa kubakati bafe. Gabwe ebanga liyo nabuwe tuwa kensonga. Usitukira mungu. Etuwela na awe. Tuwebaza katonda anti alhamdulillahi. Rabbil alamina. Bana ebigambo byange tibijja kusinga kaawo bikomyawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oyo ye sentebe wa Kisoma Muslim District yebadde ripoti ye labi ebigambo bye era watali kulwanga bwava mu nyumba eyo kiriza mukama wange jjajja Mbuga ajirule ku lwa famili ya Jikasule ateranga bebamu bebawanyana mujibu kuwa wanyana estate abe mukwasaganya ensonga eyo mu dakika entono ennyo kubanga sitwagala ate abantu bakoowe insha Allah era bw'onoolaba nga nkwesimbyeko ng'omanya nti obudde nabwo bwennyini bwetuli si bulungi olunaku olwalero olugo gwe mukolo ogwo kugulawo omuzikiti omuzikiti guno mupya guzimbiddwa abaana era tugenda kuba mu budakiiko butono mbakuwa abaana gwemunaffe atulaba omuzikiti guno guzimbiddwa abaana 12 abaana bano ba mugenzi Hadija Wanyana ye mukyala wa Sekachiza Kasule. Ya mufako jivuvudeko emabega kawo. So ya vambulambu enseno. Na wanga yale kabana. 12. Zaderi ya Sekachiza Kasule. Wewandekea. Mubana. Abaddo mukwasi wensawe Mujibu Kasule. Ngwengama anti ya kulembe demba ni wade. Si ya bakulira. Mugenzi Hajati Wanyana. Chiza Hadija Kasule. Bwatyo. Ya vambula mwense na abaana bano mu mwezi gwa January na kuzo mwezi 13 batandika omuzimbo guno era bagumaliriza so omulangira Dr. Kasim na Chibinge yagenda okukulawo na kulalero kiriza katugende buterevu atewa Mujibu Kasule atuwe obubaka bonna bonna nga olinza ajali boxer wano ekachiri HSAS Wanyana Estate Bebana Bahajat Hadija Kiza Wanyana. Mama ya tufako katemia kajiweze 10 na efe nga abana tubadde tujja tugezaako okulaba nti erinnya lya mama waffe teryerabirwa naye nga ate ekisinga obukulu nga tubadde tuyaayaana okulaba nga tuteekawo ekintu kye tunaasabirako Allah efuuke ennunuzi eyo gyali Allah amusaasire era amuwejjana Firdaus mu lugendo lwaffe olwo twagezaako twasalawo kyekisinga obulungi kwe kuzimba masjid ebeere sadakatul jaliya olwa maama waffe era ne tutandika okunoonya ebifo byesobola okuteekamu omuzikiti ogwo mu kusooka twalina endowooza nti bwe tuba tufunye ekifo tuteekewo omuzikiti tukwase abasiraamu ffe tutambule tuveewo kubanga ekigendererwa kyaffe basiraamu kusaaliramu oboolyawo Allah empeera azitwale eri mukadde waffe naye bwe twagenda tutambula Allah natuwa omukisa mukunoonya ekifo ne tugwa ku bantu abewakiso twalina omwana mulenzi Aziz Sejemba yali akola omulimu ogwo najja n'atutegeeza nti ewakiso waliwo ekifo nga kirina obwetaavu obw'omuzikiti mwetaanya ensonga ezo ne tukizuula nti famire bbiri zeegatta ne ziwaayo ettaka district ebeere nga etambulizaako obusiraamu naye nga programu eyo yali tennatandika twakola enteekateeka ne tusisinkana era ne tukola olukiiko olwabeerawo ewandegeya mu maka ga taata waffe Sheikh Muhammad Kiza Kasule era nga yalukulubiriza
omugenzi Haji Jalil Baise Allah musasire yali akyali mulamu era naye yali mu lukiiko olwo n'aba district naffe aba family netuuka ku nzikiriziganya nti tuteekewo ekifo eky'obusiraamu naye nga si muzikiti gwokka tukole project enetambulizibwako obusiraamu mu kifo kino era netukkiriziganya era fenna netubeera nga obuvunaanyizibwa bwaffe twava mu kifo ekyo nga tubitegedde fenga abaana ba Hadija Wanyana omulimu gwaffe gwali gwa kumekinga shua omuzikiti guno guzimbibwa ne projekiti zino zetwegomba okuteekawo zigenda mu maaso era mu lukiiko olwo netukkiriziganya nti omuzikiti guno gujja kuyitibwa Masjid Khadija era olunaku lwaleero Sebo Mbuga omuzikiti gozeeko gwe bayita Masjid Khadija Ebuwanuka twaddamu era netukkiriziganya nti omuzikiti guno ate we wagenda okuba ekitebe kya disitulikiti era ng'obuvunaanyizibwa bw'okuzimba ofiisi za disitulikiti era bwali bwaffe era netubukkiriza wenjogerera wano ofiisi za disitulikiti Mbuga ziri redde era ku Mande basobola okutandika emirimu gyabwe njagala okwebaza abantu ab'enjawulo abafudde omulimu guno okubeera nti guyimiriddewo olunaku lwaleero ate nga tuguyimirizaawo mukadde waffe Mbuga mu biseera by'omanyi nti buli kintu kyeyongera ebbeeyi buli kintu kya buseere naye alhamdulillah ewali enniya Allah akole enteekateeka buli kimu n'akigonza soka kwebaza mukadde waffe nti abantu betukolagana nabo ate bava ku lusozi olw'ekibuli era mu meeting eyasooka nzukira chief kazi district kazi ekibuuzo kye yabuuza yatubuuza muli b'ekibuli oba nze namuddamu nemugamba ffe kibuli namugamba ffe kibuli era weyayogera bwatyo n'agamba alhamdulillah naye n'ensonga ze naye bwe namuddamu bwatyo n'amanya twagala okwebaza sebo omukadde waffe olw'omukwano gw'olina ne taata waffe Sheikh Muhammad Kizza Kasule era omukwano ogwo gwe gutulaze ebingi n'enkola tewali kikolebwe waffe okujjako ng'atugambye soke tulinde tulabe Mbuga ki kyagamba ate naffe n'atukuutira tugoberere nnyo enkola yo era amaanyi ge tuyina n'obuvumu bwe tuyina alhamdulillah tugujja saidi eyo twebaza era nekisiima njagala okwebaza abaana baganda bange aba Hajjat Hadija Wanyana abeewaayo kumekinga shua projekiti eno eyimirirawo ne beerekereza obudde ne beerekereza ensimbi na buli kimu omuzikiti guwedde naye eyo ye paati esinga obwangu mu kuzimba omuzikiti paati esinga obuzibu yeyogulabirira okuyimirizaawo n'okwongerako projects endala n'okumekinga shua nti activities z'obusiraamu zigendawo era tweyama nti tugenda continuinga ne projects zonna nga tuli wamu n'abawakiso district Muslim Association nebaza aba district olw'okubanga tutambudde bulungi mu nsonga zino era twakkiriziganya buli omu n'asobola okukola ekyo ky'asobola ffe tubeere abasasi b'ensimbi ate bo baddukanye obusiraamu
mchifo chino. Beba experts monsonga ezo, nafo manjirifu wafe, atebuli monsonga eri endala. Tutambu debulunji, era ekifo chino, sebo mgenyo mkulu, chigenda kuyimirizi wawo kunkola ya trusteeship. Twafomi nzeda already trustee, enera bidida ebyobu gagabwa Masjid Khadija, no kumekinga shua, nti programu ezigenda wano, zita ambula, okusinzira kubusiramu, atene zita ambula, okusinzira kubaka mabafe, abechibuli, ngensonga, kubatero zisengeka. Orede, tuina obuchiko bubiri, mubumpi mpi, akachiko kaba trustees, abana supervising anga, ate management committee, ekole emirimu, ejabuli jo. Echigende lwa chafetu agalo mzikiti guno, eberenga ye traffic, eberenga we wakunganira, abasiramu, ne activities abu. Twagala tukozese ekifo kino, ate tusasanye obusiramu mu kifo kino, kuba twakitegeerako wadde obwetaavu bwe buli, naye ate bannaffe abatwetoolodde bangi abatali basiramu. So mu kwongera okuteeka amaanyi mu busiramu mu kifo kino, tusuubira okwongerawo activities ez'enjawulo. Ebimu ebyo bye tusuubira okuzzaako ne tunaaba tumaliriza, kwe kuteekawo essomero abantu b'omu kitundu kino basobole okusomesezaamu abaana baabwe. Baalisabye, LC yalisabye, naye omulimu ogwo sebo mbuga onoobukkiriza n'ogutukwasa, naffe tuyina obumalirivu ogenda nago mu maaso. Ffe abaana ba Khadija tuli 13, naye tuyinayo n'omwana ow'14 nga mu lugya waffe muko, ate mwana Alhaj Musa Kizito gwe bayita Haji Muti, tutambulidde naye wamu mu nsonga eno, naye mukosefu kosefu tasobodde kubaawo. Twekolamu olukiiko muffe abaana 13, ne tubeera n'akakiiko k'abantu 5 akatambulizaako ensonga zino ez'okuzimba omuzikiti. Abadde atukulembera mu nsonga eyo ye Hajjat Sanyu, atole ku salaamu, oba abakakiiko mwenna abaliwo, Hajjat Hanifa, mukulu waffe omulala Moses taliiwo, abo be bakakiiko emirimu gyonna gyonna be babadde bagitambuza, be babadde basupervisinga, era ensonga kwebadde etambulira. Tubeebaza olw'okwerekereza. Naye omulimu gukoleddwa abaana bali 13 nga we nkwanjulidde ssebo omugenyi omukulu. Tuyina chairman waffe Hussein Kizza, yabadde atukwasaganya era ye chairman wa famire. Tuyina komanda waffe ate ffenna abaana ba Sheikh Muhammad Kizza, era nga ye Hajjat Sanyu. Tubadde ne mukulu waffe Moses Kizza, abadde batambula wano mbadde mulaba nga ya supervisinga ebyokuzimba. Tuyina Mama Bilal, Hajjat Nur, Elias, bano nno bawangaalira Bungereza. Tuyina Nasa, Hajjat Hani Naddako. Tuyina Sheikh Fauz, taliwo ali mu America, yaddukanyiza emirimu gyeera egy'obusiraamu. Deni nange kama kogera, Faruk, Shadia, Zahara, ne Hajjat Beda, era nga y'omu ku bantu bengenda okwanjula mu bukiiko obuddako obubiri. Nja okwebaza abantu b'ekinoni, abasaidi ba maama Java, lw'okubanga tusadde tutambudde ffenna ku nsonga eno, era twagitandika ffenna, era batambudde olugendo ssebo omugenyi omukulu okuva ekinoni, era nabo webali. Nsaba bayimukeko katono
Dr. Kusalam, abantu abavudde kinoni. Njagala okwebaza taata waffe Sheikh Muhammad Kizza olw'okutugunjula obulungi, olw'okubeera ng'atugayidinga bulungi, olw'okuba ng'atusapootinga naddala mu mulimu guno. Bwe twaleeta ekiteeso n'agamba omusingi gwange era yatandika okuteeka omusimbo ku mmeeza. Taata tukwebaza, tusiima era naffe tugenda kutwala omulimu gwo ogw'okuzimba emizikiti n'ambuza obusiraamu nga bw'obadde. Tusaba Allah atuteeremu obwangu. Mu bufunze mbadde njagala ssebo mukadde waffe at least nkulage ba trustees ab'omuzikiti guno Masjid Hadija, mbakwanjulire ate mmale nkwanjulire n'abo abali kakiiko akagenda okuddukanya, osobole okubamanya era okusobola okubawa edduwa emirimu gyabwe gitambule bulungi. Katusabe ba trustees muyimirire kuba mwemanyi. Okay. Ba trustees abaliwo n'abataliwo, chairmani waabwe ajja kuba Hussein Kizza. Bwaba wali osituke bakulabe. Taliwo. Kuba trustee kuliko Sheikh Kasim Sengonzi ate era nga ye district card. Era kuliko Haji Ahmada Kayonde, atenga era ye chairman wa district. Kuliko Hajati Sanyu, yabadde akulira akakiiko akaddukanya omuzikiti mu kuzimba. Kuliko Haji Sadiq, ng'ono y'omu ku baami ababiri abawaayo ettaka ekifo kino kwe kiyimiridde. Kuliko Hajat Rahma, nga ono ye mukyala w'omugenzi Haji Baise eyali omusaale, Hajat Sauda nakyeine mukosefu naye ndabye nga bamuleeta kamotoka awo, ye mukyala wa Haji Baise eyali omusaale mu kuwaayo ekifo kino. Then trustee omulala ye Sheikh Fauz Kizza Kasule, naye leero taliiwo. Management committee kansooke mbasome bayimirire banaatoola salaamu omulundi gumu. Ahmad Kayonde, chairman wa district, yajja okukubiriza olukiiko olwo oluddukanya. Hajat Hanifa yajja okubeera vice. Then Sheikh Kakande yajja okuba secretary ow'olukiiko olwo. District card era agenda kuba ku lukiiko olwo n'omumyuka we Sheikh Kibirango. Hajati Zubeda ajja kuba treasurer. Elias ajja kuba member, Elias Kizza Kasule. Hajati Meme naye ajja kuba member ku kakiiko ako. Sebo Imam, tugenda kuba ne ba imamu babiri. Imamu omu ye Sheikh Adam Walusimbi. Sheikh Adam Walusimbi bw'oba w'oli, Adam Walusimbi. Sheikh Adam Walusimbi taliwo. Then imamu ow'okubiri disikadi yajjo mutuwa era yajjo okutambuza mu mbeera eyo. Sebo omugenyi omukulu, mu bufunze bwe tutyo bwe tukyayimiridde era bwe tutyo bwe tugenda okutambuza ensonga zino, era tujja kuba tetuva wuwo okuripootinga progress ne activities endala ne projects endala zetwagala okuteekawo
insha Allah Mungu anaba akiriza nsaba kulwa baganda bange saba Allah akirize sadakatul jaliya umulimu guno gwe tukoze egenderere eri mama wafe Hajjat Khadija Wanyana era ninsaba era Allah akirize kulwa famili zine biri Haji Baise ne Hajjat ne Haji Sadiq Allah akirize sadakatul jaliya yawe era basasulemu n'abaana baabwe n'abazzukulu baabwe empeere esinga obulungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Munsaasire ekifo kino kyendimu n'embeera mwe mulaba mwentambulira era singa bakuteeka mu bigere byange nawe osanga obuzibu. Mukadde kano mukkirize nti essaawa zigenze tugenda kufuna kwa hazina. Esole tugenda gisala wano wenyini bwe tunamaliriza tujja kugulawo muzikiti mu butongole mukadde waffe jajja mbuga ajja kugugulawo mukkiriza olw'obungi bw'abaana abali wano ddala mu butuufu bayinza ate obutajja mu masikidi muli mukadde kano mukkirize abalala tujja kubalaba insha Allah baada salatu ljumaa muadhin. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله kufuna hutuba okuvewa mukadde waffe Sheikh Yasin Chiwewa ba muzata
hijia ande umra. Yoyo Sheikh Kiwewa omulangira agenda okutuwa kutuba lunaku olwale. Tuli mkugula muzikiti kuluwa habana bomu genzi Hajjati Khadija. Warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل كتاب الأبرار في عليين وجعل كتاب الفجار في سجين وقال الزمن القائل فمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون ثم أصلي وأسلم على البشير النذير محمد سيد ولد آدم أجمعين وعلى آله وأصحابه وعلى كل من سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين أشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجينا يوم الحسر والندامة وأشهد أن محمد رسول الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أما بعد فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة طبتم وطابت ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا وأسأل الله الكريم الذي جمعكم في هذا اليوم الطاهر المبارك أن يجمعكم مع سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم يوم لا ظل إلا ظل الرحمن يقول المولى جل وعلا في محكم كتابه العزيز بعد أن بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا
بنى الله له بيتا في الجنة وفي الرواية بنى الله له قصرا في الجنة أو كما قال أبو رغاندا أتندر زبا الله نجني ما تندا مانجي مكامو أفي الله فينغابا توند بيا توند تتوينا بيغام بيتوين زاكوزة سانة تبيران تمتنز وبتوفوه كمتند وولا كمالا ممزي أن نحمده بما حمد به نفسه عن نفسه Ukubelanga tumtenze n'ebigambo ye kenyine biyetenda nabyo ne tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin kusasira n'emirembe gigendere w'ekitiibwa nabbi muhammadi mukamwaffe yafuuka ensonga ffe tufuuke kino kye tuli olwaleero baganda bange ekigambo kino kituukiddiŋŋana kino kye tuli olwaleero temwali musayansi waffe kye tuli olwaleero tetulina fayiro gye twajjuza kye tuli olwaleero tekituukiri olw'okuba tuli bagagga tuli babbeeyi nnyo Wabula tuli kiri olw'oluvannyuma lw'akaweefube w'omusajja gwe yakola emyaka 23 bizinensi ze n'aziyimiriza ebyettunzi bye n'ebifa n'asenguka n'aleka ensi ye naye ng'alwanira ekigambo kimu litakunu kalimatillahi hiya al-ulya ekigambo kya Allah kibeerenga kyekyo waggulu wa kalimatulladina kafaru sufula abo abatamukkiriza Allah ekigambo kye kibeerenga kigambo ky'owansi abaddu ba Allah Namiro moyo gwange nejambo kubera ngati Allah bimtisali awamirihi tuteke munkole ebiragiro bye wajitinabu na wahihi ateriye tulagiro kubera ngati byewala tuberenga tubyewala baganda wanga rechitibwa hutuba ya feyo olwaleero tugenda kutambulira kumulamwa gunogwe nnyini okutulese wano olwaleero nenga tugenda kugusimbula muteeka lya Allah lyatugambye mu Qur'an natugamba nti ya ayyuhalladhina amanu Abange mwa bakiriza baganda bange Allah mwe bakowodde kwa mazoba kola nabagamba atya nabagamba nti ittaqullah mbyemba mukobereza ko ruvanyo rwo bukiriza bwamwe muti Allah Allah bamtya batya biimtithali awamirihi kuteka munkola bilagiro bye ekyo kubiri wajitinabu na wahihi kubagamba ngani kino Allah tachagala fubo okole kisoboka kyonna okulabanga Allah ekyo kyatayagala okyewala Bwamaze n'atuzaako ekigambo ekigamba nti wabtagu ilaihi lwasiila bw'omala okutya Allah funa ekintu kye weekwasa ky'ogenda okuyitizamu okubeera ng'otuuka eri Allah baganda bange ekigambo ekyo awokka we tugenda okusimbula kutuba yaffe ey'olwaleero ekigambo Allah kyatugamba nti wabtagu ilaihi lwasiila buli muntu yenna afunangayo ekintu n'ogamba nti ekintu kino nkiyitiddemu kigenda kuntuusa eri Allah Nenge ekintu ekyo tekiri mu bintu Allah jalla jalaluhu bye yakulaalikako. Kye bayita wasiira kiba kintu ng'okikoze lilla nga bona baganda baffe bano baadde basoma lipooti yaabwe ne batugamba nti ekifo kino kyaweebwayo abo abaawaayo ekifo eyafuuka wasiira yaabwe ekkubo eribatuusa eri Allah direct. Eyawaayo ekifo kino asobola okusinziira ku kifo kino. Nagamba Allah nti ebizibu Allah bimpitiriddeko n'olw'ekifo kye nawaayo nkusaba Allah onjije mu bizibu bye ndimu abazimbi omuzikiti olwaleero basobola okusinziira ku muzikiti ogwo ne bagamba Allah jalla jalalu ensonga zaabwe zonna Allah n'azibamalira era baganda bange abaawadde buli muntu alina ssente ye gy'awaddeyo ku kifo kino eyawaayo ekifo n'awaddeyo ennusu ye Negenda ku muzikiti guno akaama k'enkukuba mu kutuba y'olwaleero nti gwe byo biwedde ofunye password direct ekutuusa eri Allah Allah kyagambye nti wabtagu ilaihi lwasiila buli muntu onoonyangayo mu bintu Allah byataakulaalikako n'ogamba nti kino kankikole ku lwa Allah olwaleero ffe bitukola bye tusinziirako ne tusaba Allah Allah omugamba sola ttaano Singeze sola ttaano Allah teyazikula alikako tewali zisiibye tewali zisadde Allah by'omugamba omugamba Ramadhani singa Ramadhani Allah teyagikula alikako tewali gisiibye Allah mu by'omugamba omugamba hijja singa hijja Allah teyagira alika tewali gikoze nekye bayita wasiira onoonya ekintu mu bintu ebiri ebweru w'ebyo Allah byalaalika n'obeera ng'okikoze naye ngaekikikozesa ibtiga ibarulatihi ngononya Allah jalla jalaluhu abeerenga akusiima atujibiza owekitiibwa nabbi Muhammadi
n'atunyumiza ekyafaayo ky'abavubuka basatu baali batambula nga bali mugendogendo lwabwe, enkuba n'etonnya, enkuba emala okutonnya banoonya we bajja eggama nga tebalabawo, batugamba nti fastaballu, ne bafuna we bagenda okweggama enkuba nga tahta alhajara, lyali lwazi naye nga wansi waliyo baalusima, ng'omuntu asobola okubeera wansi w'olwazi olwo n'obeera ng'enkuba tesobola okukukuba. Ne bagamba tweggame wano enkuba. Bwe baamala okweggama enkuba, Allah n'agera bye yagera, enkuba n'eyingiwala, olwazi ne lubabuutikira, ne babeera munda mu ttaka mu lwazi naye nga tebafudde. Ne bagamba tukoze tutya? Nga bonna bwe baba bayogedde, la yusmau aswaatahu, amaloboozi gaabwe tegawulikika. Tewakyali alabwako nti babataase, ne bonna basatu nga balamu tewali afudde. Kaala amthaluhum, eyali abasinga obugezi mu bo n'abagamba nti abange, embeera gye tulimu kati olwaleero tewali ayinza kugitujjamu illa Allah, okuggyako mukama waffe Allah. Naye agenda gitujjamu tutya? Falinatakabbarabu ila Allah, buli omu abeere ng'alina ekintu ky'ategeeza mukama we Allah nti yakimukolera, nga tiyakimulaalikako naye nga yakikola ibtigaa amarudaatihi, nga yaagala Allah yaba amusiima. Obaolyawo Allah ayinza okutujja mimma nahnu fiihi, mutabu eno gye tulimu. Eyasooka n'aganze kansooke n'agamba nti nze kye nakola nga nkikola ku lwa Allah, nayina omuvubuka ng'alunda mbuzi zange, naye omuvubuka oyo bwe yagenda ku ttale okulunda embuzi yavaayo yagenda okugenda nga mmanja ssente z'omwezi gwaweddeko. Bwe yagenda ku ttale okulunda embuzi, ewakati yadda embuzi zeekomyawo zokka, ne tumala ebbanga omuvubuka nga tumunoonya gye yalaga nga tetumulabako wa gye yalaga. Bwe waayita ekiseera mwaka gumwe ebiri, omuvubuka n'akomawo. Ne tumubuuza nti muvubuka gwo badde luddawa? Omuvubuka ekigambo kyeyogere yagamba nti mukama wange nali ku ttale, fajaani lkhabar, ne nfuna amawulire nga gantegeeza nti anna ummika liusiiba, maama alwadde, nagenda okugereegeranya embuzi zino ne maama nga ndaba maama azitowa okusinga embuzi, ne ŋŋenda nsinjijanjabe maama wange. Naye bwe nagenda okujjanjaba maama, fashaa alqadar, Allah jalla jalaaluhu naasiima, maama n'amujjulula, ne mukama wange nkomyewo. Ekinkomezaawo okukola mulimo gwange, omusajja oli agamba nti omuvubuka embuzi zende ze yali ammanja, namuguliramu ganamu, namuguliramu embuzi, embuzi n'ezaala n'ezaala n'ezaala, ne mbeeranga mu mbuzi zange, manyi nti mulimu ezange n'ezitali zange za muvubuka oli yali alunda embuzi. Omuvubuka bwe yakomawo namugamba nti inshita, muvubuka gwe bw'oba oyagala lunda embuzi zange n'ezizo, wa inshita, ate bw'oba oyagadde eggana liri ery'embuzi ganaalyo, osobola okugenda n'olunda egganaalyo ezange n'enfuna omulaalo omulala. Omuvubuka agamba nti yatunulamu. Omuvubuka oli n'agamba nti mbadde nnoonya ssente, ne kati ssente Allah jalla jalaalu azimpadde. Yagamba mukama we n'amugamba nti bal ara aganami, ŋŋenda kulunda mbuzi zange. Ne mmuleka omuvubuka n'atambula n'agenda n'embuzi ze, nze ne nsigala ku mbuzi zange nga nzifunidde omulaalo omulala, naye nga simuli az'amaanyi za mbuzi yonna. Ne Allah muvubuka agamba nga bali wansi w'ejjinja, n'agamba mukama wa Allah, n'amugamba nti mukama wange Allah, omulimu ogwo gwe nagukola tewagunda alikakuwa bula nagukola, ne siri az'amanya muvubuka oyo, ibtigaa amarudaatika, nga gwe wakka gwe njagala onsiime. Kye nkusaba mukama wange Allah, najjina mimma nahnu fiihi, tukusaba Allah otuggye mu buzibu buno bwe tulimu, atunyumize ow'ekitiibwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Ti omuvubuka amala okwogera ebigambo ebyo nga bali wansi mu jjinja, faharaka llahu alhajar, Allah jalla jalaluhu n'aseesetula ejjinja lye baalimu olwazi olwali lubabutikidde mada alain, ng'omuntu osobola okuyisaamu eriiso n'omanya nti kati nengedde ku njuba naye nga tebannaba kubeera nga bavaayo, n'amanya nti Allah amwanukudde. Owookubiri n'ajja n'aganze kye nakola nga nkikola lillah, saagala muntu yenna kubeera ng'ayingira wakatikati awo, nakikola nga Allah tiyakindi yalikako. Kaana liya, nze nalina abakadde bange babiri nga bombi bakyaliwo, abu wa ummi, maama wange ne taata wange, nga nze mbalabirira. Naye nalina kaana liya ibil, eŋŋamiya zange ze nnunda, naye nga nagamba nti abaana bange nga tebannanywa ku mata ga ŋŋamiya zino, awalu man yashrabu labanwa, omuntu agenda okusooka okunywa ku mataago, al abu wa ummi, maama wange ne taata wange, ne fi yaumin al ayyam,
lunaku rumumu naku ngamba tuwali la mata hala baini wabaina humashajara na zanga mkuba wanalipita nga wabude wati dene nyo sina wenyiza kubatu ukako nembe ranga amba wa mataga mataga we mbude obude ne mungenda ko obude ne mungenda ko ila kabla tulu ilfajiri bikalil obude ne buwazi wanga ndiyao ngengenda umama nesanga anga bebase na ye fajiri yali sembele dokuvayo mambia subu ye sembele dokuwe range tuka mama netata bagula wo nenkuba yanku bidao ngandiyao ntude na mataga ange abana bakaba nenganyo okugabawa ne bagulawo ne bambuza nti obadde wa mwana wa fe nemba bulire bizibwe bintu useko nabangama nti wachite wako nkonye namba gama nti mama sahayaitu ensonyi zanku te an aikadukuma okubeeranga mbazuku sa ne mama amatagaga no omusajja agamba nga bali wansi wejjinja ti mukama wange Allah bwemba nakola ekintu ekyo nenziza abaana bange amata ne mukyala wange okutuuka nga wange badde mama nenkuba nenkuba nga enkubira wabweru ninda mama ne taata bamala okunywa ku matago mukama wange Allah nkusaba najjina mima nahnu fihi kusaba Allah obeerenga otujja mu ttabu eno gye tulimu Allah jalla jalaluhu fasamia duaahu nawulira edduwa y'omuvubuka faharaka Allahu alhajar Allah jalla jalaluhu naaseesetula ejjinja madali yadi ng'omuntu osobola okuyisaamu omukono ne balengera nti wansi waliyo omuntu nengera wansi tebalina bakuvaayo owookusatu yajja agenda okubajja mu ttabu yasembayo abazanyi b'omupiira mukimanyi abakubyo penalty tipenati esembayo eyinza okuba wanguza oba okubabbika naye omuvubuka wasigadde omu ababiri Allah abalaze nti mbanukudde owookusatu najja n'agamba nti nze kye nakola nga nkikola sitaddeemu katemba w'abantu bonna wabula nakikola lillah baganda bange otuba tukola emirimu gyonna buli mulimu gwokola kakasa nti ngukola lillah omuvubuka agamba tikaana liya binti ammi nze kye nakola nga nkikola ku lwa Allah na ino omwana wa taata wange omuto emirembe egyasooka amawanga nakati wale mu bawarabu n'amawanga amalala newaffe wano mu Uganda waliwo amawanga ng'omuntu asobola okuwasa omwana wa taata w'omuto mu busiraamu kikkirizibwa ne wano waffe mu Buganda olw'embeera yaffe ya Buganda tekikkirizibwa ate wekibanga tekikkiriziddwa nga twakikkaanyaako ng'abasiraamu ba Buganda n'owetantala n'okikola oba okoze haramu kati agamba nti ze kana liya binti ammi nalina omwana wa taata wange omutonga muwala omwana oyo jaat lihajat laha yajjanga ayina obwetaavu gyali kuba ekifaananyi school fees ayina ekizibu kyonna kya ssente n'ava mu kyalo gye yava avudde Bulemeezi avudde Butambala avudde Mawogola Masaka najja mu kibuga Kampala we yansanga n'aŋŋamba nti yabni ammi mwana wa ssebo mvudde waffe nga nyina ekizibu ekindeese nenkakasa nti Allah yakusitula gwalinawe yakuteeka utiini mimaalillah mba ku sente Katonda ziyakuwa liakdi hajati ngende mmala ekizibu kyange omuvubuka agamba nti omuwala namugamba ti sente nzirina era ngenda kuzikuwa naye okuzikuwa hatta tumakinuuni min nafsiki kiriza nze mmale okubeera nga kigambo kye nagamba omulundi guli nagamba nti nkwagala ate saagala kukuwasa kiriza wali waliwo kaloogi mwenjagala okuteeka nze kasita nnaamala obwetaavu obwange ng'omuntu sente ngenda zikuwa zonna z'oyagala omuvubuka aga nti omuwala yatambula n'agenda gye yagenda naye ng'abantu bonna babi gy'agenda nga bonna bamugamba ekigambo kimu ensi yafa nga bwe mulaba olwalira ensi gye tulimu weebuuza ensi gye tulimu nga tetegerekeka omuwala yakomawo naye ekyafa ekigamba ti kalilatul amal khaibatu raja agenda okudda nga essuubi ayina ttono miskini ebigambo bye bamugambidde eri nga tebifaana tebyawukana n'ono kye yasooka okumugamba n'agamba nti kanzireyo eri omwana wa ssebo gye nasookedde n'addayo n'amugamba ng'akaaba amaziga amugamba nti yabuna ammi mwana wa ssebo ayinse nsobedde naye nkusaba utiini mimaalillah mpa ku sente Katonda ze yakuwa ŋŋende mmale ekyetaago kyange omuvubuka agamba nti omuwala namugamba nti hatta tumakinuuni min nafsiki kiriza ekigambo kye nagambye nze sente ŋŋenda zikuwa omuvubuka alanga atonyeza amaziga yagamba omwana wa kitaawe omuto n'amugamba nti yabuna ammi mwana wa ssebo ifalu ma tashaa ky'oyagala kikola kikole naye mpe sente nazze n'ekizibu kya sente omuvubuka n'asanyuka aga yasanyuka ne bagenda ne bapangisa loogi batuuka mu loogi yali nnene
nagenda mbuka naganti najje jipangisa yekka nagobamu abantu bonna ne batoka mu kisenge bagenda okujemera Allah jalla jalaluhu bamala okubanga bayingidde mu kisenge kyabwe loji bagigobyemu abantu bonna omvubuka yatandika okwejjako engoye ze ku mubiri omuwala ng'atudde amaziga gegamuvaamu n'amubuuza nti kikisente tozaagala omuwala yagamba omuvubuka nti yabuna ammi mwana wa ssebo agilikila abwabu enzigi za loogi ziggale omuvubuka agamba nti nagamba omuwala tikadi agilatuha enzigi zonna zoyogerako nziggadde omuwala nanziramu naŋŋamba nti agilikila abwabu gala enzigi omuvubuka agamba nzigala enzigi naafiza tunaafiza dirisa ku dirisa washufatu shufata nenzigala kamooli kamooli n'omuwala nanziramu naŋŋamba nti agilikila abwabu gala enzigi nemugamba nti kadi agilatuha enzigi zogamba okugala nga naziggadde naŋŋamba nti yabuna ammi mwana wa ssebo bakiya baabun waahidu lam tugulikuha wasigaddewo omulyango gumu tonnaguggala omuvubuka abuuza nti mulyango ki naŋŋamba omuwala nti baabu man la yagfalu wala yanaamu waliyo omulyango gw'oli la yagfalu talagajjalako nti waliwo akaseera keyalagajjadde wala yanaamu n'okwebaka teyeebaka omuvubuka yagamba nti omuwala yaŋŋamba nti agilikuha ogwo nago guggale omuvubuka agamba nga bali wansi w'ejjinja tiyakwata n'addamu n'ayambala engoye ze naawe omuwala sente ze yali ayagala n'amugamba nti genda omale obwetaavu bwo nze ntidde baabu man la yagfalu wala yanaamu omulyango gw'oli atayaka atawujjaala agamba nga bali wansi w'ejjinja nti allah bwe mbanga n'addamu n'ennyambala engoye zange nga wansi eyo tewali atula nga mu kisenge mwetwali tewali atulaba okugjako ggwe kubanga allah yagamba nti ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabiuhum baganda bange abalyazaamaanya mumanye nti tewaliwo mubeera nga muli bukulyazaamaanya thalathatu nga muli basatu illa huwa rabiuhum okugjako allah waakuna wala khamsatu bwemubanga mudiringa diru yakulyazaamaanya nga muli bataanu illa huwa saadisuhum mumanye nti allah wewoomukaaga wala adina min dhalika wala akthar nebwobanga oli omu omuntu asookerwako obanga muli bangi muyira mission gye mukola yonna illa huwa maakum aina ma kuntum mumanye nti allah ali wamu nammwe omuvubuka agamba nti mukama wange allah bwe mbanga nayambala engoye zange nga gwo gwentidde ntidde mulyango gwo gwateebaka atawujjaala fanajjina mima nahnu fiihi allah tujjewe mu buzibwe tulimu atugamba wekitiibwa nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama tifaharaka llahu lhajar allah aseeseetula ejjinja abavubuka bonna basatu ne babeera nga bafuluma naye nga bafulumyeyo naki batadde wasiira ekyekwaso wakati waabwe ne wakati wa allah ng'ekyekwaso kino tekiri mu bintu allah byeyabalaalikako negwe olwaleero nkugamba muganda wange ali wanandaba amabanja gakwetuumyeko abaana bamaze okusoma batudde ewaka ebizibu bikulinga ebizibu buli wodda wonna otambula bizibu gwe weeyogeza wekka ne wekka kiki kye wali okoledde allah n'ogamba nti mukama wange allah ebizibu bino bye ndimu nkusaba allah onjije mu ttabu eno gye ndimu abaluganda albiru la yabula wa dhambi la yunsa waddayanu la yamut imal mashita kama tadinu tudanu au kama kala taibu minan dhambika man la dhamba lahu wa taibu habibu rrahmani liullahu antum mukinuna lijaba الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى ولا سيما عبده المصطفى وعلى آله وأصحابه السادة الشرفاء أما بعد بغاندا بانغا خطبة يا فيسوس تجولي دي غا الله تغامي أنت وابتغوا إليه الوسيلة بني مونت وافني شيك واسو غابا نوروالي لو شبتت ديو وكتيوا وين وكتوا الله كتوروالي لن بغاندي انت ومليانغو غابري مونت واتدوا نيشكومي شيك guguddwawo wakati we ne wakati wa mukama we allah mwesiimye buli alina amaanyi ge ne contribution yonna gyatadde ku kifo kino ogenda kubanga ebizibyo biwedde gwogenda okubanga weeryazaamaanyiza naye ekyekwasa wakati wo ne wakati wa allah kizi olwali nga tuli mu nsi owekitiibwa annabbi sallallahu alaihi wasallama atulaga bulungi bwa kuzimba mizikiti yekennyini awalu ma kama bihi baada dukhulihi lmadina tukimanyi nti kyekiyasooka okukola nga yakayingira madina bana ya masjida ogwo omulimu ogwo owekitiibwa sallallahu alaihi wasallama gwe yasookerako nga yakatuuka e madina
tiyagamba abantu nti musibe, tiyagamba abantu nti mugende mu jihad, tiyagamba abantu nti mukole ki, illa bana masjida, yazimba muzikiti, era nagwekereza ke ebigambo ebigamba nti man bana lillahi masjida, omuntu yenna azimba omuzikiti ng'aguzimbya lillah. Baganda bange buli ibada yonna gy'okola ogutali guno muzikiti n'emizikiti kakasa nti ogikoze lillah. Naga nti man bana lillahi masjida, bw'oba oguzizimbya ng'oguzimbye lwa Allah, yagamba ne bagubanga kasiisira, bana Allahu lahu mithlahu fil janna, oba bana Allahu lahu qasra fil janna. Hadithi egamba nti Allah muzimbira omuzimba ogufanana ng'ogwo mu janna. Endala negamba nti Allah muzimbira qasra fil janna, amuzimbira olubiri mu janna, mwesimye mmwe. Bani Allah mwenyome nga temwekakanyiza nti mumaze okufuna embiri maaso ga Allah olwakino kye mwatadde ku muzikiti. Olwe mukimanyidde ddala tuli mu nsi ng'abantu kye bakaweefuwa omunene kusaanyaawo muzikiti. Nemmwe ne mugamba ntuteekewo, nabadde kyanuunaawo. Omusajja n'aleeta lipooti kyanuuna kkubo lino, n'agireeta lipooti musajja mukulu, omuzikiti ogwo gwamuzimbwa gwa waka, n'agamba nti nanka ntereo Allah omuzimbo. Baavudde gye baavudde mumanyiyo, gye bava abakulu abo ne bagamba twagala kyapa kya wano, balaba poloti eri ku kkubo erina kuggwaawo. Wabula tuzimbye nyumba nga tuzimba lwa Allah. Era bwe mbagamba abantu b'ekitundu kino be bazimbidde omuzikiti guno, timufunye rahma ya Allah. Okusaasira kwa Allah katika kugenda okukkira mu kitundu kino, mukufunye gwe muzikiti guno rahma ya Allah wegenda okukkira. Ekyokubiri mufunye fitna kikemo, kubanga guno omuzikiti ebera rahma mufuna okusaasira kwa Allah singa muguwa emirimu gyagwo. Ekyokubiri asobola okubeera fitna ne kibafuukira ekizibu singa muguma emirimu gyagwo. Emirimu gy'omuzikiti mirimu gi, oweekitiibwa Nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallama atunyumiza omusajja yava mu malungu ng'awulidde nti e Madina waliyo omusajja yajjira ku nsolo ye n'ayingira mu muzikiti, n'asooka n'agiziba ku nkondo y'omuzikiti, n'ayingira yasanga abasahaba bali mu ddalasa Nabbi asomesa, n'ababuuza nti abange mmwe abali wano afiiku Muhammadi, muliwo omusajja gwe bayita Muhammadi? N'amugamba nti nze Muhammadi. N'amugamba nti ekindeese ggwe, naye nze n'ensolo yange. N'amugamba nti akiluhamu atawakkal, ngisibe ku nkondo oba neesigamire Allah. Nabbi n'amugamba nti akiluha thumma tawakkal, genda ogisibe ku nkondo bw'omala weesigamire Allah. Omusajja n'addayo n'asiba engamiya ye ku nkondo, n'adda mu muzikiti awuliriza irimu. N'awuliriza irimu ebigambo nabi mukwata, agenda okuwulira nga wuzu emukyankalanyeeko, n'agenda amale wuzu, naye abantu b'omu malungu ye agenda bugenzi wano ku ttale n'amala ekyetaago kye. Naye bwe yasituka yagenda mu nsonda ya muzikiti, n'abeera ng'akubaawo susuwe. Basahaba bagenda okutunula emabega ng'omusajja susu amukuba mu muzikiti, ne bagala omugajambula. Nabbi n'abagamba nti da'uhu, omusajja temumugajambula, mumuleke amalirize susuwe. Bwamaliza hariku ala baulihi sajille min alma, mugende mukwate dalu, mukwate bucket, munongoose omusajja waakubye susu yaakomewo wano. Naye omusajja bwe yalaba kibadde bagala omukola nga Nabbi amutaasizza, yasaba edduwa. N'amugamba ya sallallahu alayhi wa sallam yasooka kulaga musajja ono mirimu gya muzikiti, n'amugamba nti musajja mukulu, emizikiti gino gy'olaba gw'okubyemu susu si gw'okuba mususu. Buli muzikiti w'ogulabanga liswalatin, emirimu gyagwo kugusaaliramu. Baganda bange ab'ekitundu kino, omuzikiti guno gwakusaaliramu. N'amugamba ekyokubiri wali zikiri, nakutendereza Allah, emuzikiti guno gwakutendereza Allah. Olwaleero emizikiti gyaffe gyafudde, eswala bweggwa abantu banga bakasiru, buli omu n'akola bibye, essimu zafuukidde essimu, eswala eggwa buli omu n'adda ku ssimu, azikaali zaggwa dda muzikiti. Ne hadithi ya Nabbi agamba tuwali zikiri, kwogera ku Allah buladi, abantu babeerewo bonga boogera ku Allah. Nga basahaba batunyumiza titwategeeranga eswala ng'ewedde,
mumuzikiti wa nabi sallallahu alayhi wa sallama nga tulia sauti edobozi eliyavangamu kadawiyu nakhli nga lilinge edobozi lienduchi buli muntu nga alikaradi walizikiri kuogera kwa Allah echokusatu na agama ntu walitilawati al-Quran mumuzikiti wa guwazimbide musomele mu-Quran abana ba muwasomele mu-Quran eyote zimbidu anti sitowa omutambu zaba data ambula kaboda boda kene kafa ne muga na ababuza wakatareka ne muga nti mutwale ku muzikiti eyo sisitowa ya ababoda boda bugali amuzimbi alikuchalo kunazimba anonya watareka wirubalo ne bitiyo mwe mutareka muzikiti ngabo tulabe muzikiti ejimu amadala ge gabera muzikiti muzikiti jafu kajabundo baganda bango muzikiti tugwe milimo jago butuna gwe milimo jago kine chifuka chalo chigenda kuba chifuse muna wara echale chaka ya kana ngabe mulaba chibuga chowe shiba nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama chaya kaya kana bi masjidihi na muzikiti nabi gwe yazimba huyo inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima wa qala sallallahu alaihi wasallam man salla alayya salatan wahida sallallahu biha ashar اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ورضي اللهم عن سادتنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل رضي الله عنهم ورضوا عنهم اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أداءك أداء الدين اللهم أرنا الحق حق وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطل وارزقنا اجتنابه اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وفي القبر مؤنسا وعلى صراط نورا وفي الجنة رفيقا وبعد الموت الريح وريحان وجنة نعيم برحمتك يا رب العالمين عباد الله إن الله يأمركم بثلاثة وينهاكم عن ثلاثة يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهاكم عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وعلى ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة صووا اعتدلوا تراسوا وتقارب استقيم يرحمكم الله صووا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمدا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا والوالدين والوالد والدينا والجميع موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وعف وتكرم وتجاوز ما تعلم إنك تعلم ما لا نعلم إنك أنت الله العز الأكرم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. تدمو بفوبيا فين قبل تبدي الله الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله تجي أخذ يوغيرا كما كده وفي الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. إن شاء الله مزي إن شاء الله جندز قاتغنيا إلى نقاضي كن سونجيو إن شاء الله تعالى. الحمد لله رب العالمين. ما بيقول ديفيو مكدك انا مكريزه تتوالي كاغانيا كتوبا وورو كوبيرا انت تسوالي ودي اذا تجينا غوبو بودي غاو بودي بولي ان شاء الله اتشيمي سنا وتشيري كما وانجي مبوغا kiriza obudde butukwatidde ddala mukirize nti obudde tebukyali ku saidi yaffe
Meya wakira tukulaba nti woli wanika ku mukono mbuga akulabe nti woli Kansala Shamim na hii wali kiriza mukama wange nti MP w'ekifo kino tumukuloopere tukolagana bulungi nnyo naye era kadi balinnya mu kimu tusiime enkolagana ennungi bw'etyo akaganya katubuze naye alhamdulillah she agambye nti tuusa obubaka bw'olina mu kitundu kino mulangira ssebo tweyanziza nnyo tweyanzige jjajja. Neyanza nyo, neyanzege. Sebo mkama wafe, OHT wa umulangila, wamu nesple mufti, banange muzikirize sija, nyizo kusovya protoko. Obude tewali, nenja gamba mulfutifuti, inti protoko observed. Nzani, gwa wakazi indalo kusaizi yange wenti. Sebo mulangira yenze mubaka asinga obutono mu paliyamenti. Era bojanga nsubuga poli kubuze ogamba bugambi olyo mubaka asinga obutono bakuleta bulesi mu ofisi yange. Yenze Paul Nsubuga nga yenze mubaka w'ekitundu kino ekya Busoro North Constituents nga ndi mubaka wa National Unity Platform. Bagenyi baffe abakulu abakulembeddwa mulangira ngenda kutwala omukisa guno okwogera ku nsonga bbiri zokka naye ng'okusinga ngenda kusooka kwebaza kusookera ddala olunaku lwe nasooka okusisinkana omulangira Kassim Nakibinge nga teri asobola kumpa kazinda olwoolyawo naye andabe ndi musanyufu nnyo nti olwaleero mu bantu abayitirivu abakuŋŋaanye wano eno ndi omu kwabwe basonzeemu nti Nsubuga ati n'omulagira nakkiriza nti omubaka mbuuzeeko banaye munkubireko nange embugala. Era nja kwebuuza mulangira oba olyawo n'abayisiraamu ena abali muno obwedda sinnawulira ku ngalo baazigaana mu Isiraamu ebigambo ebirungi obedde ebyogerwa naye nga siwulira ku ki ku ngalo naye ng'okusiima obwedda nkuwulira nga musiimira ddala banaye ndi musanyufu nnyo nze nno najja mbukulembeze buno naye ng'omukono gwange ogwa ddyo yali ddiini ya Buyisiraamu ndi musajja mukatuliki era awo wenja okwebaliza Haji Kiseka Muhammad bantu bulamu yimuka abantu bakulabeko oye patroni waffe era ye yandeeta mbyobufuzi wano kakiri saabu kaunti wenzaalibwa nzaalibwa Kakooge wali era wano ndi mu saabu kaunti mwenkola ki mwenzaalibwa Obuyisiraamu engeri gye bwanderamu nkuba ekirayiro kyange maaso ga mukama waffe wamu ne Supreme Mufti nti ntambula wamu nammwe era nja kusigala nga ntambula wamu butali kubeekwekerera n'omulundi n'ogumu nja kusembyayo oboolyawo okwebaza famiri zino wammanga the Kasule family ndabyeko ku muganda wange mumanyi nnyo mbyamizannyo kubanga nze team manager w'essaza lya Busiro bwe ndaba ku Bwana Mujibu Kasule ndabira ddala nga ndabe muganda bankusaidya ebyemizannyo ate era neebaze ne famire ya Bayise famire banayo kino kye mukoze mfukamidde ku mutima mwebale nnyo mwebalire ddala kubanga guno omulimu guweesa constituency yange ekitiibwa eno constituency yange oba olyawo kubanga nkulembera side ya politics abasinga kino bwe kibanga kiri mu buwanuka kiri mu Busiro North ekitegeeza nange ngenda kwongerako amaanyi gange ate oba olyawo amaanyi amalala nja gateeka mbitundu ebirala okusobola okulaba ng'eddiini ekola ki bannaye mumpeeseza ekitiibwa mwebale nnyo mwebali eddala nkimanyi bulungi muyinza obutamanya ssanyu lye nnina nga ndi waneeno naye kino ekintu kye mutukoledde okuzza eri Mukama bannaye ndi musanyufu nnyo sisobola kubyogera ne mbimalayo kubanga nkimanyi lunaku lwa ssanyu ate akadde kawakola ki tekaliiwo bannaye munzikirize ebisigadde nga nkwatagana ne district card mulangira sebono yankima ku ssentema nga ndi ku ttiimu ya saza najja gye yansanza kaadi yange nti ajja mpite ku mukolo mbeerewo nze ani ayitibwa nze ndi muzzukulu wesebo mukama wange Mr. Kassim naye nagifuna era kyoba olaba ndi waneeno neyanza nnyo neyanzeege ebisigadde
nja kujanga tubire wamu fenna nsalirenga na wano kenyini obadde okimanyi nti bampita Buruhani obadde okimanyi ntite obuti kutola salamu kubanga nyinza okugisobya mungu omulangira ali wano naye olulala ajagenda okudda nga ngitoolera ddala bakama bange era erinnya eryo lyampeebwa mu kalulu kubanga buli gye nayitanga ne bagamba nsubuga wadde oli mu katuliki tukuwadde erinnya lya Buruhani likutambulirekera amafuta gantambulirako bannakakiri mwebale nnyo kundeera mwebali eddala bane mukama katonda abampeera omukisa sijja kusukkawaawo akadde katulese tujja kwongera okuwaya naye buli omu gy'avudde mukama katonda amumpeere omukisa ng'addayo era Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale. Alhamdulillah, ebyo bye bigambo bya MP waffe wa Busiro wano wennyini wetuli. Jjajja Mbuga kkiriza budde nga butwala kantindikwa ate ku lw'ennyumba ya mukadde waffe Alhaji Musa Kasule ate batuuse obubaka bwabwe mu bwangu obw'ekitalo ennyo nnyini ddala insha Allahu ta'ala eddakiika oboolyawo ezitajja kusukka ssatu mutusaasire bannanga obudde bote buli ku saidi yaffe naye ng'abantu be banga nti gundi ayogere ne gundi ayogere bayitirivu naye mutusonyiwe mukadde waffe. Sebo kama waffe omulangira Dr. Kasimu Nakiringe Supreme Mufti abagenyi baffe mwenna protocol sijja gigenda munyo naye mwenna tubaaniriza nnyo ku lwa mukulu wange Sheikh Muhammad Kizza Kasule ne ku lwa famire ya Haji Musa Kasule ne ku lwa wandege ya African Muslim Community. Twebaza nnyo omulangira okubeera nti yakkiriza okubeera ku mukolo guno ng'omugenyi omukulu era ne tumwebaza olw'okukuuma omukwano gwaffe okuviira ddala eyo famire zino zombi okuva ku mulangira Badru Kakungulu Haji Musa Kasule baali ba mukwano ng'ate bakolagana mu bintu bingi bye yatunyumizangako n'ebyo tusomako mu biwandiiko byabwe okuma omukwano ogwo sibo tukwebaza nnyo era omukwano ogwo omulangira Badru Kakungulu bwe yali awandiisa Young Men Muzirimu Young Men Haji Musa Kasule yamuteekamu nga trustee bwomukuba trustee abaasooka ate ne Ssekakizza naleta Dr. Kasimu Nakiringe naye namufuula trustee mu Wandege African Muslim Community kale enkolagana yadda nnyo era ate tusaba egende mu maaso era egenderere era tweyama nti tujja kubeera nti tugiyimirizaawo ssebo. Ensonga endala yakwebaza abantu bonna abadde mu pulojekiti eno abaana baffe n'abatuyambyeko aba disitulikiti wakiso aba Buziga Islamic Institute n'abalala bonna n'abawaayo ettaka mwenna tubeebaza era tweyama nti tujja kukolagana nammwe bulungi era n'okulaba nti ekifo kino ate kyeyongera okukulaakulana. Hajjati omuzikiti guno gubbuddwamu mukyala waffe Hajjati Hadija Wanyana. Omukyala oyo twamusaalirwa nnyo okuvaawo kubanga yali omukyala oyo yatuzaalira abaana abalungi n'abagunjula bulungi fenna n'atuyisa bulungi n'abeera mu famire yaffe n'aggwereramu ddala mu famire n'aggumira era ng'atuyisa bulungi nnyo fenna ng'atwagala era famire yaffe yagikolerera nnyo n'olwekyo ekintu kino kibadde kimugwana okumubbulamu omuzikiti guno
kugamba tuberenga tumujukirirako era tusaba Allah akirize ekintu kino kyetukoze nga kikulemberwa abaana baffe. Sebo waliwo Sheikh Kibirango yayogedde ku kya bintu okutunda emizikiti, okutunda ettaka ly'Obusiraamu, okutunda ebintu ebifaanana bwe bityo. Naye ffe tugamba abewandegeya nti ebintu bino byandibadde biteekebwa mu bitongole, ebitongole ebibaddewo biyitibwa amasiga, Sheikh mukama waffe waali wano, Sheikh Muhammad Runanoba ssentebe w'amasiga. Amasiga gano gabaddewo ne gagezesebwa ebbanga ddene nnyo, ge gasooka ne Uganda Muslim Supreme Council okubeerawo. N'olwekyo singa ebintu bino bibadde biteekeddwa mu bibiina ebyo, Muslim Community, Yanga, Wandegeya, Jomazukuli, Bukoto Natete, omukulaba okwaffe, oba ddala ofunye obukakafu nti ebintu ebyo bijja kubeerawo, naawe akiwaddeyo n'omanya nti ekintu ekyo kijja kubeerawo, kubanga ebintu ebyo biri tested, kugamba bibaddewo ebbanga ddene nnyo. Ebintu tolirangako nti Kibuli yatunze, tolirangako nti Jomazukuli yatunze, tolirangako nti Wandege yatunze. Kale mbadde nsaba na bano lwakuba batabani baffe, simanyi mu kuteesaganya Salimu, naye amagezi genna ndiwadde nti ekintu kino kyandize mu Wandege African Muslim Community n'ekikuuma, ng'omulangira nga y'omu ku ba trustees, Sekakiza nga y'omu ku ba trustees, ekintu ekyo ddala oba ofunidde ddala assurance nti ebintu ebyo bijja kukuumibwa era bibeerewo. Naye tujja kwogera ne Sekakiza tulabe nti ekintu ekyo singa kisoboka okutereezebwa kyanditereezebbwa bwe kityo. Ng'omukulu w'amasiga bwali wano, ng'ate nze muwandiisi we, siyinza kuvaawo nga soogedde ku kyamasiga. Nja kwogerako katono nnyo olw'olufunda lw'ebiseera. Amasiga gano ge gaateekawo Uganda Muslim Supreme Council mu 1972. Naye bwe baali bawandiisa constitution y'amasiga ya Supreme Council, ate amasiga ne bagaleka bweru. Ekintu ffe kye tulaba ab'amasiga nti kyali tekyakolebwa mu kugatta Busiraamu, kubanga bebanga ab'amasiga be baateekawo Uganda Muslim Supreme Council, ate amasiga mu constitution ya Uganda Muslim Supreme Council ate neebeera nga tebateekeddwamu, basigadde bweru. Ate amasiga tebagambye nti gaveewo, gasigaddewo ne constitution n'egundi zaabwe, empandiisizo zaabyo n'emizikiti gyabyo n'amasomero n'ettaka lyabyo. Ate mu Uganda Muslim Council ate nebatabeeramu, ekintu ekyo tekyajja bulungi. Era tulowooza nti kyekivuddeko n'emitawaana egisinga egy'Obusiraamu. Singa amasiga gano ge gaali nga ge gakuŋŋaana Uganda Muslim Council n'ebeera nga yettambiro, amasiga kano nga Supreme Council kwetudde, nga buli siga lirinayo entebe mu Supreme Council, entabiro sorry Supreme Council n'ebeera nga etudde ku masiga gano, nga buli siga lirina entebe lyayo mu Supreme Council, sirowooza nti twandituuse wano wetutuuse mu kutabuka mu Busiraamu. N'olwekyo ng'omulangira bwe yayogerako nti bakola constitution ey'Ekibuli, tusaba ensonga eyo mu constitution egenda okukolebwa, ensonga eyo ey'amasiga ebeere nga mukama waffe erongoosebwa. Obusiraamu tulowooza nti buyinza okutereera nga bwesigamizibwa ku nsonga eyo. N'ebigambo ebyo olw'obufunde bw'ebiseera, kankomawo. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum assalaamu warahmatullahi wabarakatu. Mbadde sirina waakudda nga Sheikh Kizza ntunuulidde awo.
famire eno neeta tuusa bubaka yadde nga abazzukulu baabo tuusizza. Kama wange kiriza tubadde tukyali awo mukadde waffe kiyamaani waaba supreme qadhi bonna Sheikh Abdunnur Kakande jjajja wange n'atuuka. Kama wange tukwaniriza nnyo nyini ddala. Kama wange kiriza Najibu Kasulo ono nga ekyemaani wa Wandege ya Muslim Community wali akutoleye ku salaamu. Haji Najibu Buwembo akutoleye ku salaamu. Mukama wange kiriza obudde nga butwala kanti ndiggwa. Mukadde waffe Dr. Kigondo Sheikh ku mukolo guno atuuse era njagala okubaako atenze w'enkoma okulaba nti ekitundu ekiddako agenda kukikwasaganya insha Allahu ta'ala. Mukama wange bwatyo nga bwajja kiriza yenze kalya lumonde wadda nti wadda bumanyi oli eyafa n'owe Butambala kiriza nti famire eyo yekibuli era tujja kuweereza obusiraamu mukadde wange we banaava olabye abajja okuddawo insha Allahu ta'ala wetuli era tuwerera ddala insha Allahu ta'ala. Era nze Kiyamaani waba amatwale mu Wakiso District mukama wange yenze bwe tuweereza sibo mukadde waffe Dr. kiriza akaseera kano ate okatambuze okatuuse ku nkomerero yaako. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبب مكدوا في جاجا في مبوغا جاجا وبسلام يوغاندا سوبريم مفتي يوغاندا شيخ محمد غالابوزي شيرمان وا ماشيخ بروتوكول بزامد غاوي بيتامبودي ومكورو غونو غون غاوي غولي بغولي era twebaza Allah tuteeka wano olwaleero ate jjajjaffe n'okwawo okubeera nga ggwe wennyini kwe twetoololera n'essuubi ne lyeyongera. Mu kaseera kano sijja kutwala bbanga ddene wabula pulogulaamu yaffe ekigenda okubeerako jja kutwala omukisa guno mpite District Qadhi, Supreme District Qadhi ajje era ajja tuyitira mukama waffe the Supreme Mufti of Uganda. Sebo Sheikh تفضل مشكور. الله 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 عندك بيت في الجنة واستر لنا عيوبنا في المحشر بفضلك ربنا فاسمحنا من ذنب الأصغر والأكبر من ذنب الأصغر والأكبر إنا أعطيناك الكوثر. Sewe mukadde waffe jjajja Mbuga, sewe mukadde waffe Supreme Mufti wa Uganda, sewe mukadde waffe Sheikh Mukuru waba masheikh mu Uganda, mukuru wa mukadde waffe jjajja Mbuga leero wamutuddiruli mukuru Sheikh Muhammad Kizza besimu atuli batajja kutegeera nti ani mukuru wa Mbuga oyo mukuru wa Mbuga. Mukadde wange omuwi w'amagezi w'abakaadhi bonna mu Uganda Secretary General Sheikh wa Da'wa Personal Secretary bannange nange munzikirize Sebo MC mutabani wange omwogezi w'abasajja b'amazima mu Uganda muba mu nsi yonna bakhalifa bannange abalangira n'abambejja mutabani wange MP omwana wange omwagalwa sewo mukama wange jjajja kankulaga omwana wange omwagalwa akulabye akutolere ku salaamu eyokwankwanga nze mutumye Hussein mukama bakulabye oye mwana wange oyo sebo
abatamanyi kati nno nepankirako nga ne mu mapeesa kyayimaani bamaama bange naye abaana baffe bamasheekha abakulu abambadde oluwambala olw'enjawulo bamufuti ba Uganda betulowooza nti mwe mujja okukwata ekigambo kya la ilaha illallah muhammadun rasulullah nga mutegeera nti eno dunya fanau watwalibuha fanau mwe bwetusuubiramu ekigambo ekyo munzikirize munzikirize kulwamu gwe mukama waffe nabi muhammad tuwulira essalaamu ebijjidda ku ntumo y'omutima gwange nti assalaamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu abamu siboogeddeeko naye mwenna mujjudde mukama wange embuga twali mu kuziika mukyala wa mukadde waffe Haji Mustafa Mutyaba mwenna abakulu mwaliyo kuziika kwali kwa ssaawa 7-8 naye abakulu mwenna engeri gye mwaliwo ne bangamba nti nze ngenda okuyita omugenyi omukulu essaawa 10:15 nateebereza okugamba nti gundi ne gundi ne gundi ng'obudde bugize ki ne ngamba nti bannange abantu mwenna mwanange tekitwala abantu mwenna mubeere mu minyivuuli Allah mulangira nakulabira ekigambo baalowooza nti mbagambe ekirala so sinali ngedi nti ffenna olw'obudde tukkirize buli muntu akoze eki ajjudde tata wange mayanja abakulu b'amatwale betunulanabo busiraamu kanziremu nti assalaamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh bannange mbadde n'ebigambo bingi nnyo naye ekindi wano nze nkimanyi gwe tokimanyi naye nze nkimanyi n'olwenso njalala kukisalako mangu nange nkituukirize kikyetaaga semu mukadde wange embuga njagala kukulaga abantu bano bokka nze ntuule abanyuka bange mwimuke gavumenti yange sebo mbuga yeyiyo kubanga bwalonze Sheikh Muhammad Galabuzi neŋŋamba kanange nkopa omulangira nange nenteeka bavubuka bereere Galabuzi tawalizaza myaka 6 akati kwabo kulikwawo 6 kyenagenderedde nange kankugoberera emabega w'oli sebo mukadde wange ono yomyuka wange asooka mutabani wa mukadde wo eyakugamba akagambo nti abantu abo muwegenderese nkakyakajjukira Shawedi Kayongo naye tukwegayiridde tambulira mu bigere bya kitaawo ono ye Abdul Hakim Kibirango musajja oyo yemu ku bannafunzi baffe nze munnafunzi naye ate nga muganda wange nalabye ng'ateeka okumbeera wano tukolere obusiraamu nakuleetedde envumuulo Chairman Oluwa oyo ye Chairman waffe obusiraamu obwongerako sosa obutuko sallu ala nabi era nze bwobanga onjagala abasinga omungi bamanyi omuziro gwange gwa nakinsige naye nze omusiro gwange gwabo saagala munnanfuusi saagala atoola ku busiraamu ddala ayongera ku bwongezi yoyo ne nkulondera mukama wange gwe njagadde nkulageye nti njagala ngende nga mpanga ne nonda sipiika ffe tetukyayogera nga abasajja abakulu sipiika ne ndonda omuwanika muwanika mwe abaana baffe betulonda mwe ng'abaana baffe mugeza ne mukulumbanya obusiraamu nuka Muhammad Sebulime ne nnonda omuteesiteesi era mukama wange zeba ntambula omala kuteekawo kantu aluwa bas mukama wange embuga olabye abasajja bo bonna bavubuka yeso maliriza ebigambo byange Secretary General Arua oyo mukama wange Secretary General ennimi zonna zirina ayagala kufulana yenkanankana n'ono kyakubbali omumyuka we
omyuka we ate omumyuka wa chairmani mugeza ne mutulyamu olukwe ne mudde ebintu by'obusiraamu tubakwasizza nga abavubuka sijja kwogera sijja kwanjula bakulu b'amatwale enjala etuluma nnyo kwagala genda kulya ku mmere imika muka otole n'omulangira wamwe wazedda maliriza se mukama wange supreme nga nsaba abaana bano abazze wano batuusize okwebaza eri bamasheikhe baheadmaster babakkiriza okujja okubeera wano nga mwaniriza mbuga ne supreme mufti otutuusize obubaka obutwebaza bakadde baffe abo timungu abongere ate mbeere bamasheikhe balungi temutulyangamu olukwe temutundanga obusiraamu mubeereyo basajja bamazima Sheikh Khalifa wa Kisoko. Bebo malirize ebigambo byange sebo nga njagala kusabe nti insha Allah mukama wange bagambye nti siina ntambula naye njagadde pawu Burhani obeeko kyoyogera ku ntambula yange neyanzanye neyanzege omukisa guno oguzemu okumpeerwa sebo district kadhi njagala okweyama nga n'omulangira ali waneeno nti ngenda kubeera mu saali okusobola okulaba nga tufuna entambula eya district kadhi nga tuli fenna nga tuli fenna wamusibe ekiri bannange era ngenda kufuba okulaba nga nkonekitinga nange ensigira meya Muhammad Kiseka bantu balamu kuba nkimanyi bulungi yasobola okuŋŋamba ekigambo nenkola ki nenkikozako ŋŋenda kuba musaale nnyo era nange ŋŋenda contributing ekisinga neyanza nnyo la ilaha illallah allahu akbar walillahi alhamd mukadde waffe mbuga njagala okutwala omukisa guno mpite mukadde waffe supreme mufti wa uganda ajje ayogere eri abasiraamu bano naye njagala okubakubiriza mwenna nti muli basiramba mbogo nga 26 fenna ku kasozi Lutikko ekibuli tujjukire ebya jjajjaffe mwe tutambulira nina ensonga lwaki wetuli tuleme kubanga ekyo tugivaako sebo omukadde waffe your eminence the supreme mufti of uganda nsaba ojje oyogere eri abantu bano تنبت القبر الممات إلهي إلهي صلوا على النبي الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد بن عبد الله وصلوات الله تعالى وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تعالى في محكم التنزيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله وقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين قد وفي مبوغا قد يوم كروك مكروكنو قد وفي واهيئة بقاضي abasobodde okubeera ku mukolo guno adwe wange gweta mukono management abasobodde okubeerawo boogeddwako buli omu kitiibwa kye MP awamu ne district okutwalira awamu mpolamusa n'ekiramusa ekirungi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu
mukolo guno fubadde endagaano nti jjuma olugwa na tusaasaana niwolaba kati tuli mu ssaawa 8 ebyokwogera bibadde biwanvu naye okusooka twebaza Katonda olwa kino kyatuusizzaako ku bukulembeze bwaffe twebaza abayimiridde mu mulimu guno okubeera ng'olwaleero disitulikiti y'ewakiso efunye ofiisi weyinza okutambuliza emirimu gyayo tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin ofiisi etambulira mu kikapu eyo tugivumirira twagala nnyo kyekikoleddwa wano kikopebwe ne ku matwale wansi ne ku walimu wansi omuntu abeere ne ofiisi ye waasiŋŋaanibwa okusinga wabeera nga anoonyeza obunoonyezebwa ekyokubiri tubakuutira okunyweza ebiwandiiko by'ebifo bino mbuga mu ofiisi yange mbaddemu n'emizikiti 300 gye nnyina okuzimba nawa disitulikiti mu disitulikiti w'emizikiti 66 naye abawakiso nga abawakiso disitulikiti tebannaba kundeetera muzikiti gonna egizze gyonna babadde bantu kinoomu nga baagala tubazimbire era tubazimbidde emizikiti twazimba ekasengejje twagenze ebulwanye netuzimbayo muzikiti netuzimba oba oguli obulobaawo obuyenje era abo ebikwatako abasinga be bali wano tusuubira okubeera nti mu bbanga ttono kijja kuba nga kiggulwawo mu butongole nekyo buvunaanyizibwa disikaz okubeera nti muleetayo emizikiti emirala 3 tubeere nga tugibazimbira mu ngeri entongole kiki ekigenderwa mu nsonga eyo kunyweza bukulembeze bwaffe twakoowa okukayaanira ebifo onaakayaanira wano onaakayaanira wali kyetugamba nti ebifo bino byebuzimbye byetugenda tuzimba mulina okubinyweza kubanga abantu abeeyongera okwagala okunyaga ebyobusiraamu mujja kukola ate nga bajja wano nga babagala mutuwa ebifandiiko bya wano ffe batuufu bwe bati n'olwekyo mutegeere ekigendererwa kyaffe timuzibe oguzimbwa nga guyise mu ofiisi ya supasmofuti mulina okubanga ebiwandiiko byago era bitambula okuvira ddala wansi n'okutuukira ddala waggulu ku headquota yaffe kyetubagamba nti olw'okukuuma ebifo bino tulina olukiiko olutulako abantu 5 batrustees bwemuba nga mufunye ekifunga kino kyalibadde kirungi mujje n'abantu bali abali waggulu mukwatagane mulabe nga munyweza ebifo bino omuntu yena alibazze nga ayagala kuzanyira ku kifo kino tumanya nti eri waggulu gye tuli nammweno wansi gye muli nisigala nga tufuna obunywevu n'obugumu bw'okukuuma propaty z'obusiraamu lwaki tukola ekyo tyabatunda ebintu by'obusiraamu beerimbika mu nkiiko ezibawo obuyinza era nga lukiiko lwaŋŋambye nti nyina obuyinza okutunda era nyina okutunda n'atunda ng'atundira mu mateeka naye ffe twagala tubeere nga tukuuma ebintu bino tubategeeza bakaavi n'abawalimu n'abamatwale ti mwebaba abakulonze ku nsonga yonna obeerawo ng'omweyimirize w'ekifo ekyo tobeera nannyini obeera mukozi atambula agenda omula n'addawo n'akuuma ebintu by'obusiraamu nebeera nga birina ekitiibwa kyabyo n'olwekyo olw'obudde nga mbuga akooye babategeeza amaddagambogo ekyo kyeyogerera mujjumbire mujje muteekemu akajanja obeere ng'olunaku olubeera lwa kitiibwa okusinziira ku muzira w'obusiraamu oyo Nuhu Mbogo kusanca inshaallah husan biidhinillah mbuga olw'obudde kasabe ojyoyogereko eri abantu bano inshaallah اللهم صل وسلم عليه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحابه وسلم سيدنا سبريم مفتي ويوغاندا
sebo mkadde waffe sentebe olukiiko lwa bamasheikh era nga gwe pulezidenti genero wajumani zukuri sheikh Abdul Nur Runanova bakadde bange bamasheikhe mwenna bakadhi abali mu kifo kino omubaka akiikirira ekitundu kino ab'ebitiibwa mwenna DPC Bahaji Bahajat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twebaza Allah atusobosezza okujja mu kifo kino era nga njagala n'okwebaza abaana n'abazzukulu bamarehemu Haji Musa Kasule olw'okutuyita tujje mu kifo kino nga tuggulawo ennyumba ya Allah. Njagala okwebaza n'abaatu ekifo kino na buli alina ettaffaali lyatadde ku mulimu guno nga tusaba Allah alikkirize. Njagala okuyozaayoza abantu b'omu kitundu kino olw'okufuna ekkula lino ery'amasigidi eno. Ssente baatugambye tigwe muzigiti oguli mu kitundu kino gwokka, kale twagala obbayozaayoza Allah okubasobozesa okufuna ekkula erifaanana bwe liti. Twagala okubasaba abantu b'omu kitundu kino abasiraamu ti okuzimba masigidi gubadde mulimu munene naye ate gwe gusinga obutono. Ti masigidi eno mugikozese nga muyimizaawo jamaa ez'essala ettaano, mugikozese ng'ekifo eky'okusoma n'okusomeseza wamu. Muteekengawo eddalasa oluvannyuma lw'essala ya jjuma abantu babe nga basobola okubaako kye bayiga. Nja kusaba nnyo abavubuka mu kitundu kino mwettanire nnyo okusomera masigidi muno. Naye kye mbasaba ekigambo ky'okugamba nti mwagenze kukola itikaafu muzikiti guno ate ky'omukyewale mubenga essaawa bwe ziba ziweddeko tugende tunoonya riziki yaffe ebweru tuleme kubeera wano mu itikaafu na kulaba ze ng'alina engatto omugamba nti haki yange eri mu nsawo yo gyobeera gwe wagitaddemu. Tugende tunoonye haki zaffe Allah yonna asobola okutuweerayo. Njagala okwebaza bannaffe bonna abakoze emirimu gino egy'okuzimba masigidi zino nyingi nnyo kati buli w'olaga ogiraba nga mbasaba nti kye mukoze kya ttendo naye ate omulimu guno tugwongereyo nti buli awali masigidi katutandike okuzikola nga zifuuka nga senta, twongereko amasomero, twongereko amalwaliro oba kliniki, twongereko ebintu ebisobola okunyweza masigidi zino. Bwena zinaayimiryangawo zokka n'okutya tetujja kufuna mugaso lwaki ennyumba za Allah zino zikolebwa. Amasomero ge gajja okunyweza ebifo bino kubanga abasaazi b'enkya baba ali mu kifo kino era bwe bafuna okubangulibwa n'okumanya omugaso gw'okusaala eswala ettaano nga za jamaa. Njagala nnyo n'okwebaza abaana ba Hajjati olw'okumanya nti ng'omwagala waffe agenze tuyinza omukolera ekimugasa kubanga wabeerawo sadaka jjaali yanga zino esobola okuba nga afunamu empeera ez'olubeerera. Njagala nnyo okubeebaza okuba nti musobodde okuteekawo trusti ebizumbyemu bye tufunye mizikiti gino butabeera na bukulembeze bulungamu. Ayagala okugunyagana ajja neyirimbika omwo ne batandika kuuza ti tuguggyewo tugende awagazi, gy'obeera wano wo twaguteera si wagazi oba awagazi tesobola ogw'okufunayo maanyi gaawo. Mbebaza okuteekawo trusti esobola okukuuma ekifo kino. Naye nsaba nti yonna trusti gye bazitadde ate tuzongereko omunene. Mu kino bwe muteekawo trusti ey'ekitundu esobola okukuuma masigidi eno bulungi naye oginyweza ate kya mukisa mulungi ng'omukulembeze bw'atugambye Supreme Mufti nti mu ofiisi ye wateekeddwawo trusti ennene nti ng'omaze okuteekawo eno ate gyongereko ogigatte ku kyapa kye kimu ne ofiisi ya Supreme Mufti. Kino kiba kizibu nnyo nakigwanyizi okuyingirira trusti ey'okukyalo ate ne ofiisi ya Supreme Mufti n'agiyingirira, tekisoboka. Lwaki twagala abantu bano bombi babeere ku byapa? Kiba kiyamba nnyo ofiisi okumanya nti kino ekyapa kye nnina kya mu kifo fulani, kino kye tulina
kya mchifugundi. Bwabani na yobu ya ambibu afunye, buwa wangu nyoko manyawa, jabu tuwala, neno kunyeze bifobia febino, bibenga temuchari inkayana, temuchari kusika miguwa. Tuwebaza guliari na wakufu jatu wade, ilanga tuwa sabanti, bwabani na wakufu jo wade lila, jije manyago, bulizuwe ila manyaga mwe, ala agendo kutuwala, urusu wabira uu, okusike miguwe jiteta agisa, ujuwadeyo abana bote bakiriza, nebabira baseka bano mulukasero okwega ilira, timukado wa muyatua, nebamuga nti haa mzei, alawe kayali hata andise okutara gao, tebagaba uu, jabawa umeka, abana babira uu nga wabaya ambabu yambi, tituba wadeyemu, obano obutatua, so, tusaba, tibuba wadeyo lila, chintu echo chijia manyago, nebo chijia manyago, mweko limo mulimu kubiyalo, wambituni mwemwela, mutekeo trustee ya mwe, neyo kusobolo jinyeza, ate mujongere kenene ya Office of the Supreme Mufti, tuwenge bintu bino dalakati, bilina omukuruo, okutegere keka. Saba nebi gambo bino, okudamu, okwebaza mwena, basobodo okuja, no kwebaza abana ba hajati, na mpita mu hajati sanyo, ya janantu kilila na mpita mchalu chino, kumukuru guno, mwena mwena wana fetu bebaza, mwebale kutuwe sachitivwa, nembanga mukoze omulimu omulungi ogulinganga bweguti. Twala omukisa guno okutongoza oba mu butongole okugulawo masiji eno, masijidi Kadija, nga tusaba Allah akkirize omulimu guno era agituweemu empeera nyingi era omwagala waffe efuuke ennunuzi gyali okubanga awummula mirembe. Njagala nnyo n'okuyozaayoza omubaka ono w'ekitundu kino bwekusoosa okujja mu constituency ye. Allah yeebale kusitula, wadde obadde mwaka ennyuma naye weenyomera bwereere. Mu lutalo abazungu bagamba tisi bunene bwa kisolo bwe busalawo anaawangula olutalo, wabula obumalirivu obuli mu kisolo bwe busalawo ani awangula. Tubasaba mubeere abateesa abalungi abajja okukolera eggwanga lyaffe Uganda n'okutwalira awamu, n'okwebaza nnyo abavubuka okwematira nti musobola, nti essaawa etuuse. Mwebale nnyo obutatya. Kino lwaki nkwebaza, nina abasiraamu bange bano batiitiizi bagira ffe tebatuwa, ffe tebatuwa, ani anaabawa yaahe? Kakati obona oyo omusajja yaguma ne yeesimbawo ekintu n'akiwangula, mwe mbeera okoza genda osabe, genda osabe, baba kunfula mulebeesi. Naye mwebale nnyo, mwebalire ddala bayigire ku ggwe nabo basobole nga okuvuganya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullahi. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahi alhamd. Musera kino tugenda okugulawo masjidi. Naye mukkirize akalago kantu kayiseewo. Ennaku z'omwezi zijja kuba ssatu. Tulifena, ochiali ku Salamu TV, ultimbo lwe mirembe. Haji dumbulwe palisa, webali nyobali leda. Omumuanyi, haji nsamba, oyogola ba. Omumuanyi, haji nsamba, webali kujia. Webali leda, la oyo, beba saji abasu ulange muanyi, neke waye yafa. Ebudu masaka, erechi gamba na chikugamba. Nkujikiza olunaku lwe Sunday, rugenda kubera Madagambo. Gote waba mukolo mulala mu Uganda. Gubera omukolo gumu gwokka mu Uganda, gubera omukolo gumu ennaku z'omwezi abiri mukaaga, omwezi ogw'omukaaga, omulangira z'ennaku ezo mweyaddira okuva mu buwanganguse e Zanzibar. Gomunaffe atuddera atulaba, tugenda kuggulawo omuzikiti mbutongole ogwitibwa Masjid Hadija. Nagambye nti abaana kumi na basatu abaana kumi na basatu bebava mu lubuto lw'omukyalo ono omugenzi, omugenzi Khadija munafoyo bambi yava mu lambu ensi eno. Abaana ne bagamba nti tetulina kyetugenda kukola okujjako okwekolamu ekibiina. Kati nonno kino njja kukubiriza nnyo naddala abazadde ba Uganda, njja kukubiriza nnyo abaana zifamire mubeereeyo nga muli bangi, naye ate ne mulemererwa oluusi okuggusa ensonga eno olw'ensonga nti bano abaana nga beekolamu ekibiina nga baakwata erinnya lya maama waabwe erimu Wanyana, ne bakituuma Wanyana. So
Wanyana Estate chechibina mwebayi tilabana okulabi kanga bazimbi omuzikiti guno. Omulangira Dr. Alhaji Kasim na Chibinge ne Supreme Mufti ne muzukuru wakasujja Sheru Nanova mulengero muzukuri Sekaluba wa Mumugonga o Yasini omumwanyi jali mugongo Dr. Chigundu mwali omusajjo wa polisi ndo za singa swigide nene ye mulabi era na hewano wahi fande abaddewo so twagala kuongera kubebaza abantu mwebale nyo mwebalire ddala abo bebakadde baffe tugenda kugulawo muzikiti mu butongole gwazimbiddwa abaana bano munabi amizanyo Mujibu Kasule abadde omukwasi w'ensawo yakutte ensawo yawanise bulungi sente so ekintu nabanga yakikutte bulungi nnyo nyonyini ddala Mujibu Kasule ekintu yakikutte bwaba yakikutte kitegeeza nti awo kijja kutambula bulungi nnyo nyonyini ddala mulongo Kiza Kasule bwatyo munaffe abaana Tugenda kufuna dua. Agulawo mu butongole omuzikiti Masigiri Khadija Allah Akbar bwati aguguddewo mu butongole akyayongera ateera okusala akaguwa n'okubikkula ejjinja eryateereddwa ekifaananyi ekyateereddwa ku muzikiti guno tugenda okufuna edua oba ekigambo tugenda okufuna edua bismillahirrahmanirrahim inna fatahna laka fathan mubina liyughfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran 'aziza allahumma ya fattah iftah lana baba kulli khair wa aghfir hadha fi hadha almasjid albarakah wa nisf as-surur inna Seka Lunanova bwatyo yasomye dua muzikiti ne gugulwawo babikula abaana bwe bawandiise enteekateeka yayitiddwamu okuzimba muzikiti guno bikuddwa so abatonotono bagenda kuyingira babe nga basaalirako mu muzikiti guno sunna nga bweri enteekateeka bwetera okubeera amunaffe Kyali Kusalamu TV mwabali ebweruwe nga bwe batya abaana bwe basazeewo abaana 13 bwe beekutte ne bagamba nti tulina okuwuza ekitiibwa kya maama waffe obutagenderaawo obutafa toge ekitiibwa kya maama bwe batyo bwe bakiteeseteese kulabika nga kigenda bagenda kubanga basaala sunna ng'enteekateeka munaffe bweri bagenda kuba basaala sunna omulangira omulaba ndoza sala sunna ate n'abalala bonna gwomunaffe atuddeyo era atulaba so muzikiti guguddwawo mu butongole olunaku olwaleero era banaffe basaala era kabiri ne tuba nga atlisti awo guguddwa twagala kwongera kwebaza bwebaza nti webale nnyo webalire ddala munaffe Chalifena Kyali Kusalamu TV bazze okusala sunna mu muzikiti guno oguguddwawo olunaku olwaleero munaffe gwe atulaba webale nnyo webalire ddala sajja bonna kabamala okusala ndoza sunna olwo tulyoke tubalabe tumale okulaba banaffe gwe atuddawo era atulaba webale nnyo webalire ddala enteekateeka yeeyo omuzikiti guguddwawo ogw'abaana gwe bazimbidde maama waabwe
abaana ng'abaana bazimbidde nnyaabwe omuzikiti Sekakizza mudakiika emusalamu aleikum. Enteekateeka eno kiki kyoyinza okyogerako abaana ba Uganda babikola? Abaana bano batabani bange, maama waabwe yafa kati yakamala emyaka 10 nga yawukanye n'obulamu buno obw'ensi, basalawo ne banoonya ebifo we banaamuzimbira omuzikiti ebere saddaka jaliya, ne bagwa ku bano nabo nga bali bakyagala ne bagenda nabo mu maaso. Era olwaleero we tuguddewo guno omuzikiti naye nga tukutaddeko erinnya lya maama waabwe Kadija Wanyana. Tusaba Katonda akkirize saddaka eno gye bakoze, era Mungu agikkirize, era n'empeera zonna banaasaliranga wano zigende eri maama waabwe inshaallah. Tuyanzanyo tuyanzeke omukadde waffe bagenda kugula ofisi. Tugenda kugula ofisi ekigambo Davisi Kadhe. Salamu aleikum. Wa aleikum salamu wa rahmatullahi. Enteekateeka y'abaana bano kye bakoledde nnyaabwe mu Uganda, abaana tubadde tulabanga tebabikola famire zisaanawo, naye kino balowoozezza batya? Imani yeri waggulu Mungu kyabagaliza, kubanga Mukama waffe Nabi Muhammad salamu atugamba nti omuntu bw'abanga afudde ndikutoba emitimu gye okujjako emirimu esatu: sadakatun jariya esooka, sadakatun jariya walwalidu swalih, bakadde bano babali bamusalya abaana abalongoofu abasabira bakadde baabwe inshaallah. Sobo tweyanziza kadhi amina ndoza omulabe Davisi Kadhi. Enteekateeka yeeyo Mujibu Kasule munabyamizanyo. Salamu aleikum. Waki temusooka ne MP kansooke naawe agenda kudduka ye mune taina jalaga oyo nsubuga wange. Salamu aleikum. Waaleikum salaam tullahi wabarakatu. Abaana ng'abaana kino mwakiteeseza mutyera, mwakikoze mutya? Kino twakiteesa oluvannyuma lwa maama wa okufa. Of course eyirimu tugimanyi ti omuntu waafa ebimu byeyagaliramu ye mwana omulungi ne sadaka tulijalia, so netwagala tufuuke omwana omulungi eyo ali maama waffe, ate nga kisobola omukolera kwe kumuteerawo ekintu ekisobola okufuuka ennunuzi ye eri mu maaso ga Allah we yamutonda n'amusaasira n'amuweja na Firdaus. So tuli baana ba Sheikh Muhammad Kizza Kasule, kwegamba okukirowoozaako tekyali kizibu nnyo, naye tukoledde wamu ne tusaka abantu okutuyambako, era nga tukyayagala kukola pulojekiti egenda kubeera senta ng'abaana ba Hadija Kizza Wanyana omuzikiti guno Masjid Kadija, twagala kifuuke ekifo wano mu buwanuka ekya activities z'obusiraamu. Kibye musuubira okuteekawo, muguzimbidde ebbanga kiye? Muzikiti guzimbidde emyezi esatu lwakuba twasooka netunoonya funding, netufuna ba partners, netubeera ng'amaanyi malungi. Olwatandika tetwayimiriza paka kati. Tugenda kuteekako essomero, twakuteekako ne clinic, abantu b'ekitundu babeere nga basobola okuganyulwa mu bintu ebyo. Obubaka bwene eri abavubuka naddala abali myaka gyamu okwefiiriza okukola ekintu nga kino kubanga kwerekereza abavubuka, mbakubiriza nti ebintu byetweyunira mu nsi mino bya duniya tebigenda tuyamba. Sente nyingi zetwonoona mu bintu ebya bulijjo, n'ogenda mu kifo n'otuula ne banno ne muteekawo 20,000 naye nga teweetereddeeyo kintu kyonna kigenda kutaasa ku lunaku luli. So sente z'obusiraamu eziyamba obusiraamu teziba nyingi, kyonna ky'oba otodde n'owaayo ogenda kisangayo wa Allah. So nga we mubeera mu bulamu bw'ensi eno mubweyagaliramu okusinziira Allah nga bwe yagamba, ate mulina okwetegekera oluvannyuma eri nga muteekawo kyemulisangayo. Barakallahu fikum. Tweyanziza munabyamizannyo omulabye bulungi nnyo nyonyini ddala embeera yeeyo, gwe munaffe atulaba webale nnyo webalire ddala gwe atulaba era atambula. Tugenda kuba tugenda okugulawo ate ofiisi, waliwo ofiisi egenda okugulwawo era wano wennyini. Abaana beeyamye era beeyamu, basanyufu nnyo okulaba nga bakoze ekintu kino. Omulangira agenda kugulawo ofiisi ate mu butongole era wano wennyini. Ndoza ekigambo kya kugambye nti essomero eddwaliro bye bimu ku bikuuma ebifo nga bino ebiba biweereddwayo. Abazukuuli tebatundangako ttaka lyabwe, abazukuuli tebalina kye baali batunze. Sekalunanoba nsekeredde nga ajogedde ku bazukuuli tebalina kye baali batunze.
Chitufu chini nti mazima gego. Ochali kusalamu TV otimbo lwe mirembe. Tuli kachiri mkwano kwa fegwe atudera atulaba. Tugenda ate okugulawo office mubutongole. Kanyama mazo kulinya nasika mune. Okay, nenga ubali nyo bali redala katukola ate omukolo. Gwo kugulawo muzikitiwe. Tukumaliriza oluwo ate tukole ekiddako. Omubaka asinga obutono. Omubaka asinga obutono mu parliamenti. Omubaka asinga obutono yaga enti kanemereko osanga kina guka. Tuli fena agomenaffe ali era tulaba. Tulinda bulinzi era dua egenda okutuweebwa bagulewo office eno ate mu butongole. Abaana bakoze omulimo omukulu ennyo nnyini ddala. Supreme Mufti agula ofiisi ya obwa Supreme Mufti ofiisi eyiye kati katugenda nti aguddewo ofiisi ye mu kitundu kino. Super Supreme Mufti agula ofiisi enkulu. Bismillah. Bismillah, Allahu Akbar. Kajja kusala. Bismillah. Kadhi agula gulira omukamawe ofiisi olunaku olwaleero. Abasajja bano kye bakoze kulabikanga bagulawo kyayina amaanyi. Bisimillah. Kadhi kyayina amaanyi sajja nnyo Supreme Mufti ofiisi. Nzibuddewo ofiisi. Nyaniriza omukulu. Nze ngisoseemu. Office eguddwa omukulu ndoza omulabe ajiyingidde. Supreme Mufti wa Uganda Seka Chiwewa omulangira atuwadde khutube badde enka. Nemwebazana nga bebazana ngalo nemuga bisimillah inshallah. Dr. Chigondo omwogezi ekiwuli naye aze. Secretary General na yaze. Bakungu bayingidde okulanga at least bweti emmeze eno bwegenda okufaanana nga bateesa. Sheikh Kibirango mulaba era naye enteekateeka girimu nnyo okulabika nga at least abakungu bagudde ofiisi eno, so agenda okulukuunya mu kitabo tufune obubaka obwa ofiisi eno. Obale nnyo webalire eddala okutambula naffe. Afande security guluguru gena mugongo gwa Supreme Mufti. Security berere dala guluguru. Otyo secretary jeno twaha ateka ko mukona awo twagalo bebazanti mwebale nyimwe balire dala singa ne bintu bino bibera bwe biti fetu nyumirwa irusinyugiro titi ate nkoloddeho kale. Bana Uganda abali bweruwe gwanga ndoza family muziraba abaana 13 bebakoze kino kulwanyabwe toluvanyuma ne kibanga kiyingiridde ddala mu kitebe kujukiza olunaku olwa Sunday na kuzomweza 26 Maddaga bwana Nuhu Mbogo kyabasinga tugenda kubera Grand Mosque Kibuli kasozi kayugume zido kunywa Maddaga bwana Nuhu Mbogo kyabasinga. Gwayagala okumanya ebyafa by'obusiraamu byonna oba oyina kumanya oyina kuyitira mu madda ga bwana Nuhu Mbogo n'omanya kiki gwe ky'otunuulira nkofiira mu gy'oyambadde oba kusala bisolo. Kimanyi nti bwana John yandikusaidde nte n'ogirya naye yali bwana Nuhu Mbogo n'agaana nagaano ŋŋaanye musogaako babbe. Awo nno nkutwaliriza nga Secretary General awandiika mu kitabo kya ofiisi eno onaku olwaleero. Tuli kakiri buwanuka kakiri ndowooza kati ekitebe kya Supreme Mufti Saidi ene buwanuka kiri wano wekiri, so ekitebe ekyewakiso district. Kadhi musanyufu nnyo kubanga alabanga ekintu kize. Njagala n'okwebaza abakuuma ddembe abayiwaayo lw'eddiini yaabwe. Mwebale nnyo musajja ono afande afande magalula mbutuufu musajja nnyo ye mukulembeze eno
ye mukulembeze eno kugamba bwenti omanya nti DPC side eno so kuvale twaze security tujiraba tera mukachiri wo itamu boti labira dalanga mutofu ekintu checho makula tuongera kubakubiriza ndoza abakulu ababagambi abamasomero abana kale Supreme Mufti agenda ate okusaininga ko mu kitabo kino obubaka agenda okubusaininga ko olotubenga tugenda ennaku road to Maka ebule ennaku katinya abantu basimbula okugenda mu nsentu kuvu tugenda okuyingira omwezi ogwa Dhul Hijja yasembayo mu 2019 naye bannayuganda bagenda ku luno oluvannyuma lwa lumima maugwe COVID-19 beyatulekeddewo baatatutte bagenda so yeye mbeera amaliriza okusaininga mu kitabo kati awo kirabikanga seka lunano bandoza omulaba amina ebigambo ne dua ya office aha hamna kana kunna nal qasirin wa atina ma wa atana ala ruslika wa la tukhna yawm al qiyama innaka la tukhlif miad rabbana inna sami'na munadiya yunadi al iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma al abrar rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا ربنا وارحمنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة واغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربنا صغار وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله dua bwetyo bwewedde munafe gwe atuddera tulaba babale nnyo webalira eddala okulaba olutimbo lw'emirembe Salamu TV tuli Wakiso district Kakiri seka salamu aleikum warahmatullahi olw'ekifo kino n'embeera n'abaana be mugambye nti okutunda bigambo ki byolina bigambo byenina alhamdulillah tukubiriza erebe bubaka obubatuusi obuyisiddwawo olwaleero ebere nga entandikwa y'abantu bonna okukimanya nti eddiini erina okukolererwa era n'okubeera nga abantu baginywererako era n'okukuuma ebyo ebiba biweereddwa nebyo bigabiddwa eri eddiini y'obusiraamu bizimbe ttaka n'ebirala byonna okwebika nti biteekwa okubeera nga bikuumwa bulungi bireme kubeera nga byonoonebwa oba okubeera nga bifiiriza eddiini y'obuyisiraamu n'okugiyisaamu amaaso okugamba nti basiraamu ba mululu muzukulu wa Kasujja abaana tebabadde nnyo basaale mu bintu bino okujjukira bakitaabwe batono nnyo famire zitulina kino kyakuyiga ki okuno kino kyakuyiga kinene nnyo okwebika nti abaana beerekereza emaali ebintu ebyo byonna ne babeera nga basazeewo era batuukiriza ekyo okukolerera bakadde baabwe n'abantu baabwe bafunemu empeera eri Allah ekyo kyanjawulo nnyo ekyetaaga okubeebaza n'okulabika nga n'abalala babeere kyakulabirako eri banaabasibaalakalahu fikum teyanza nnyo teyanze gal Salamu TV olutimbo lw'emirembe ndowooza embeera ogirabye Supreme Mufti super agudde ofiisi mutongole seeka lubo kati awuumaawuuma anaatera okudduka emisinde ate okugenda emaka webale nnyo webalire eddala gwe munaffe ali eyo era akyali twagala kwongera kukubiriza bannayuganda ddala zifamire nti ekintu kino kikulu nnyo nnyini ddala olw'ensonga tebitera nnyo kusangika tebitera nnyo kulabika tebitera nnyo kusangika so bwe kiba nga kizze ndabira ddala nga mbutuufu alhamdulillah njagala obwagazi kwebaza nti webale nnyo bali ddala muzikiti gwego masigidi Kadija abaana 13 abaaseeka Kizza Kasule naye nga nnyaabwe yali ayitibwa ajati Adija Kizza Kasule nalyo liteekeko
bajja bekolamu ekibiina kyabo bambi ekyerinnya erya mama waabwe erimu ne bakwata ku mannya ga nnyaabwe ne bajjako erinnya limu ne bagamba nti Wanyana Estate kye kibiina kye baatondawo nga akwata ensawo ye Mujibu Kasule ate ne bajja bakulirwa munnaabwe mukulu waabwe mukulu w'abaana bonna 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 ye waali yajja Tisanyu oyo ate ne Hanifa Kizito onono nga ye mukyala wa mukadde waffe Haji Kizito mutini. Okay, njagala okukubiriza nti olunaku lugenda kuba lwa Sunday na kusomeza 2:30 nga fena Kibuli ku kasozi nga tusobole okumaliriza omukolo ogwo. Eyo gyolabaze headquarters eza Wakiso District eza Super Supreme Mofoti ze headquarters ezazimbiddwa awera bakoze omulimu ogwo omunene nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala eno side jendi kukadde kano kenyini nyini mukwano gwange saa 9 endakiika eziyiseemu njagala okuzzaayo mu control room nganange Akiramule Majidu nabo basobole okulabika nga batambuza ate ebirala byonna byonna mwebale nnyo mwebalire ddala nzaja ali boxa side eno ne munange Musini Kalisa butusobode okutambula kulabika nga enteekateeka eno tugivugirawo bwe tutyo kuzizaayo webale nnyo balire ddala nga nyongera kujjukiza downloadinga from mobile ejja kukolera nnyo nnyo nnyini ddala from mobile ejja kuba ekuyambako beera bulungi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakati. Eno ye Salam TV. Tuogira kumuzira w'obusiraamu wano tuba tutegeeza bwana Nuhu Mbogo Kyabasinga okuva mu 1895 okutuuka kati tujjukira maddaga bwana Nuhu Mbogo Kyabasinga ak'omulundi ogw'12 gweyetaaga okutegera ebyafaayo by'obusiraamu bwajja butya butambula butya yibutuuseewa twegatteko ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi guno ku kasozi Kibuli akalulu n'emizira ku Kibuli Grand Mosque Kampala tujjukira maddaga bwana Nuhu Mbogo Kyabasinga okuva mu buwanganguse Zanziba ojjukirayo kiku byonna kwambala nkofiira oba kusala bisolo ago gaali maanyi ga bwana Nuhu Mbogo Kyabasinga jangu eyongere okutegeera ebyafaayo tutandika ku ssaawa 3 ez'okumakya okutuuka mu malya g'ebyemisana amadda ga Mbogo guba mukolo ssemakolo jangu tujaguze ffenna amadda g'omuzira w'obusiraamu mikolo gyonna emirala balina engeri gye bagiyita naye ogwonu gwo bakukkiriza nti ogwo mutuufu oyo shahid. Tejija kutagisa kutumia byuma ebikuzisibwa mafumbira manene oba bekeri okuva ebweru w'eggwanga abakamran enterprises and general merchandise limited banonga basangibwa katwe mu kibuga wakati bakutuusako commercial kitchen ware omuli ebyuma ebitabula engano mu buzito bwonna commercial blenders ice cream machines commercial ovens coffee machines commercial gas burners sausage fillers kitchen working tables coffee grinders bread slicers na buli kika kya chuma kyonna kiyinza okulowoozako kati nno tetomezebwa abafere oba okutambula ekibuga chona ngononya commercial kitchen way omulembe ekifo kiri kimuchoka Kamran Enterprises and General Merchandise Limited erisangibwe katwe okulirana Kakumba Complex au ku Katwe Business Center eduka number KV4 esimu note musambu note 2 chinana anamu munana chinda ne note musambu munana 2 chinana anamu munana chinda ye Kamran Enterprises and General Merchandise Limited. Jitiharesebo. Yes, customer. Nkukweye no lero. Heda tata. Nyagade kwebo zako. Mbade nkulaba wanino. Iwi ntore tabo masawu mkama wangi. Mumuko vidiono. Yala nga nyinji nyo. Business yange ebula mu sitoko. Ochikolotya. Nze amajana gajja mu pride. Kati nina uka pick up. Kengo iso genda mwali milo limireyo. Nifune inanasi zindita wanino uputunda. Ochimanyi faba esenso wakazi. Tukoli radala. Sebo, genda mu pride. We kula kula nye. Wabanga oteride. Tewela vila kusasura loni mpola mpola. Nga okosesa pride mobile. Kubanga bambi. Pride kubiri la wo. Ini good and bad time zi. Nyanza nyotata. Tuwala bambi. Pride Microfinance. Enkula kula nayo. Kwekwe sima kwa fe.
Bwe tuogera ku motoka, ebika byazo n'abazireta, tuogera ku Gaso Motors. Bano be bakabejja mu kutuusa ebika by'emmotoka ez'omulembe mu Uganda. Emmotoka ezitambuza ebyamaguzi ennene n'entono. Jangu ofune emmotoka enaakweyagaza mu Gaso Motors. Savisi nnungi, ebbeeyi y'emmotoka ejja mu nsawo ya buli muntu. Bakkiriza mu kibanja mpola. Bano be bannaffe ddala. Gwe ayagala okunyoola ekidduka, Gaso Motors. Basangibwa ku kibanja namba 3 ku Jinja Road. Au maso ga umutaka enakawa esimu 0706 10 15 5 oba 0753 18 43 44. Gaso Motors, drive the best. Hey friends, you know I did something for you. For spread us. It on your bread and it can make you grow stronger. Okay. Stronger can make you stronger. Prestige. Stronger can make you stronger. Prestige margarine. You gotta spread it, taste it, taste it. Love it. Prestige margarine is good for everyone. When you eat it, it makes your body grow strong and healthy. So always spread it, taste it, and love it. Prestige margarine. Tawakal Travels. Buli muntu yena yanditazo kola hijja natukirize mpaji y'obusiramu. Niwo baddewe biganye. Awo abaana bamu batunudde. Tawakal Travels. Jangu ogene makane Madina. Ukule hijja ne umula otawakale. Banu basimba makande makane Madina ne wane waka. Twali waba kugwa bamanya atabagaliza. Tukirira abaana bongo budde bukyali. Ogene makane Madina nga toli ku bunkenke. Buli kimu bakigonjola. Tawakal Travels. Tusangibwa ku mukwana Kedi, ekisenge sigi 15 mu maaso g'ebitaala bya mini price. Esimu 0709 10 10 mwali mayambala Ismaila oba 0702 6 9 2 93 Dokita Chikambi. Ofisi ye Makane Madina ojja kuyita ku 0758 6 14 Dokita Uzaima Mutumba Sheikh Sebagala Nassa ali ku 0759 5 8 3 15 19 Tawakal Travels. Abana bamwe tuliwo okubaweereza. Eno ye Salam TV. Mustafa, Mustafa, manba'ul safa, sayyidul anbiya, mish'alun fil wafa, kana fi 'atfihi liyatama difa. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعال في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقاء وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعال في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه كان في هديه منهجا وسطا كانت تسعده بسمة البسطا سيد في الكرم قمة في العطاء مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعال في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا
أختنا بالله لا يغويك الشيطان إن الحجاب فريضة من ربنا المنان يا أختنا بالله لا يغويك الشيطان إن الحجاب فريضة من ربنا المنان إنا سمعنا أختنا قولا عجاب قالوا كلاما لا يسور عن الحجاب قالوا ظلاما حالكا بين الثياب قالوا خيام ربنا المنان يا أختنا بالله لا يغويك الشيطان إن الحجاب فريضة من ربنا المنان نادوا بتحرير الفتاة وألفوا فيه الكتاب رسموا طريقا ربنا المنان يا أختنا بالله لا يغويك الشيطان إن الحجاب فريضة من ربنا المنان يا أختنا بالله لا يغويك الشيطان إن الحجاب فريضة من ربنا المنان حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله وجو بلال حبشي ہے سروردی کا پیارا ہے وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلم ہوئے کتنی اس پر سینے پر رکھا پتھر لب پر پھر بھی جاری تھا لا
الله لا إله